Tubaniriza abantu ba Aisa Basajja Kabaka. Mwebale gye mutuusako engalo lwe lunaku nga luno lwa bulijjo buli lwa mukaaga okuva ku ssaawa 3 okutuuka ku ssaawa 5. Program vaawo mpitewo 2:20 mu ddiiro lyo. Tuba tutunuulidde embeera bw'etandise jjukira akalulu kaatandika. Akalulu tokalinda lunaku lwonoonya kalulu, kampeyini oba kusuula kalulu, kaŋŋambe kulonda si kusuula. Kuba kassa mu kabokisi oba mu kasanduuko. Kasita kakuyega atandika ne nominations eza primaries akalulu kaatandika aka 2:20 ye vaawo mpitewo. Njagala okusooka obbajjukiza nti COVID akyaliyo mu nsi. Weewa muyinza okundaba nti sambada nina okukajjako eddoboozi lisobole okubeera projected liveeyo bulungi erimu abawuliriza. N'embeera y'okwekebeza eya temperature gun n'okunaaba mu ngalo mu ngeri ey'ekikugu ekisawo gye batutegeezaamu. Amawulire ag'ennaku nti Uganda ababadde abamu ku mawanga gatafunangayo omuntu ava mu bulamu olwa COVID, twafiiriddwayo omuntu asoose eyabadde ennamisindwa mu bitundu eri eby'Abaganda baffe Abagisu mu Mbale, yabadde mukyala wa myaka 34 ate ng'abadde mujjanjabi, korona yamututte kyannaku nnyo. Mu mbeera y'emu mu nnaku gye tulimu ne baliraanwa baffe mu Tanzania bali mu kukungubagira omukulembeze ow'okusatu bukya Tanzania efuna bwetwaze. Jjukira Tanzania yafuna obwetwaze mu mwaka gwa 61, ndowooza bwe mba sirabidde yali December wa 61, be baatusooka ffe ne tuddako 62, Kenya n'efuna 63. Naye omukulembeze ow'okusatu okuva lwe baafuna independence Benjamin Mkapa naye yavudde mu bulamu bw'ensi ku myaka 81-82. Bw'atyo bwe yagenze. Obulwadde obwamusse tebunategeerekeka, babumanyi naye tebannabumanyisa nsi. Y'embeera eri mu ggwanga. President yayogeddeko eri eggwanga ku mbeera bw'eyimiridde ya COVID, byonna tujja kuba tubitunuulako. Ne nomination zigenda mu maaso nga bwe mbagambye mu bibiina byonna eby'enjawulo, nga mpozi waliwo ne munnayuganda omulala abuukira waggulu nga Janzi, ye Hajati Sala Kanyike, eyali Deputy Lord Mayor. Bamujja kuba Deputy Lord Mayor ne bamufuula director ku ludda yali ku ludda olw'ebyobufuzi, the political wing ekulemberwa Lord Mayor. Ne bamuzza ku side ya technical wing ekulemberwa executive director n'abeera omu ku ba directors. Kaakati ndowooza wiiki ziweze 3, ndowooza wiiki nga 2, kati yafuuse state minister owa elderly and disabilities, avunaanyizibwa ku bakadde n'abantu abaliko obulemu. Ayise tumuyozaayoza, ayise mu mangu mu bintu bye. Pozi waliwo kisaawe ky'abayimbi ne bannakatemba nabo tebali mu ssanyu, bannaabwe abamu tetumanyi gye baasuze. Be mbadde mumanyi ennyo abayitibwa bazonto, abo babakutte. Waliwo obutambi babadde bafulumya mu kubalaata kwabwe, okubalaata oluusi okubaamu amazima, oluusi kubaamu okusaaga, bo be bagaba bakubyabwe gwe n'ovuunula nga bw'oyagadde, babakutte olw'obutambi obumu. Kye nasembyeyo okuwulira nti babavunaana okwawulayawula mu mawanga olw'akatambi akamu akaalimu nga babagamba musabire abakulembeze. Gerard Kiweewa eyeeyita Saabanywi naye baamukutte. Mbw alina oluyimba baluyita Nantabataba, naye oluyimba lwamukwasizza. Y'embeera gye tulimu. Kaddu Mukasasozi musajja wa Kabaka ow'edda okuva Emityana mu Ssingo, gye nabagamba ekifo ekisinga okuvaamu abakulembeze mu nzikiriza ey'ekereziya n'ey'ekkanisa. Tubulayo kuleeta mufuti yekka, abalala tumaze obbaleeta. Olwaleero we tugenda okutambulira okutunuulira omuyaga gw'ebyobufuzi mu muggalo gwa COVID. Omanyi kye bayita omuyaga, abalunnyanja be basinga okitegeera. Omuyaga bwe gutabanguka bwe guti ku nnyanja, weekanga amaato agamu geevuunise, abasobola okuwuga basomoka, abatasobola kuwuga ne babbira. Oba oluusi abamu abatamanyi kuwuga life jackets, ebijaketi ebyo eby'ebipiira bye bambala bye bibataasa, n'abalala badduukirirwa ne baggyibwayo mu nnyanja, omuyaga ne gutabatwalirayo, ne basigala nga bali ku mugendo gwennyini. Bw'aba nti yasimbudde Kalangala, oba kaŋŋamba yasimbudde mu bizinga by'Essese,
ajja eno oba ajja Ntebe oba ajjawo oba goba Masaka n'asigala ku mugendo ogumutuuse Masaka oba ogumuleeta Entebbe oba gy'ayagala okgenda omuyaga nga gutabanguse. We twagala okutunuulira ku muyaga gw'ebyobufuzi mu muggalo gwa COVID. Olwaleero nina bangi n'abalala bakyatuuka. Abasoose okutuuka kababalamuseeko kanverudde eno naye baga ladies first. Mu Luganda kirala bagande oli babala musagamba abaami n'abakyala bakulembeza baami naye ndoza nga bwe waliwo enkole tugende ku kiri nti ladies first. Nina mukyala Shamimu Malende sigwe mulundi gwa moguna abagusoso omulabako wano ye munnamateeka oba omu ku bannamateeka ba People Power gye tunaalabira oba era munnamateeka wa NUP. Lamusa ku bantu ba Ssaabasajja. Yes, abantu ba Ssaabasajja mwenna ne bannayuganda mwenna ntwala omukisa guno okubalamusaako n'ekiramuso nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abatakifuna mu lulimi olwo mba ntegeezezza nti emirembe gya Mukama Katonda gibeere ku mmwe mwenna buli omu gy'ali. Kantwala omukisa guno okusaasira mwenna abafiiriddwako abantu bammwe awamu n'abo bonna abalwadde oba abalwazizza. Tugamba nti tweyongere okubeera nga tusabirigana n'okunywera buli kimu kijja kubeera nga kitereera. Mpozi nga sinaba kugenda wala ku nsonga Honorable Sozi Kaddo Mukasa gyayogeddeko ey'abasibe Zonto ne Gerard Kiweewa. Kantwala omukisa okutegeeza eggwanga nti nze omu ku bannamateeka abagoberera ensonga ezo era jjo olunaku lwonna twalumazeeko nga tutambula poliisi ku poliisi paka lwe twasobodde at least okubeera nga tufuna Gerard Kiweewa ne twogerako naye akuumirwa ku kitebe ekyekireka ku SIU gyakuumirwa naye ng'ate fayiro yeri ku Kibuli CID misango gyo gamba mbu yakuma omuliro mu bantu ng'ayimbye oluyimba lwa Nantaba. Ali mu mbeera nnungi simbi gy'alimu naye tulwa n'okulaba ng'avaayo era ne bizonto bwe bityo ensonga zaabwe ziri ku Kibuli CID. Mpozi n'ekirala bo bazonto basuzeewa bazonto nabeera efayiro zaabwe ziri Kibuli wabula jjo babadde babatutte okonductinga search mu maka gaabwe ag'enjawulo ne badispatchinga teams ez'enjawulo okugenda okunoonyereza ewaabwe bwe basula okusobola okubeera nga bafuna ensonga zaabwe then ne babakomyawo ku Kibuli CID. Bo basuze Kibuli. Yes, era nabo ofiisa ali ku fayiro yaabwe bamuyita Mugumya oyo era y'omu yali ne ku fayiro ya Gerard Kiweewa. Mpozi nzikirizaako era ntegeeze bannayuganda mu bujjuvu nti nze Shamimu Malende ndi munnamateeka w'ekisinde kya People Power era nga mu kkowa eryo nalondebwa ow'ekitiibwa omubaka Kyagulanyi Robert Ssentamu okumyuka akulira ensonga z'amateeka mu kisinde ekyo ekya People Power Movement era ndi omu ku bannamateeka b'omubaka Kyagulanyi Ssentamu ate nga ndi aspiring woman member of parliament for Kampala district oba agenda okwetaba mu kalulu akabiri 21 ng'omubaka omukyala owa Kampala district. Ndi commissioner for oaths era ndi notary public oba akakasa ebirayiro byonna ebikoleddwa mu Uganda n'ebikolebwa ebweru wa Uganda era nga practicingira ku Malende and Company advocates wano e Kampala mu Uganda. Mu kiseera kino kye kimuzikiriza namuse ku bakama bange abalozi b'e Kampala manyi nti challenges nyingi ze muli mu kuyitamu ensonga ya rent tennaba kubeera nga esortingibwa yadde nga kino kiri across the entire country buli muntu kimu affectinga naye mba na Kampala mu kensusu ensonga ya rent tumanyi nti tennaba kusalirwa magezi businesses ziri sabotaged tewannabaawo system evaayo kugezaako kuyamba bannayuganda kudda muki kuyambibwako okusitula businesses zaabwe ate twabadde tukyali awo ne tufuna n'ekizibu ky'emisolo okuba nti ab'obujoola kwegamba kati gulinga mugano nti kati abantu bagenda ate tandika kabira mu Buy Uganda Build Uganda tiyazze naye ate kati mu kifo ky'okututaasa kati ate advantage y'okubeera nti emisolo gyongezeddwa nnyo so abantu bali mu buyinike abali mu kaaba abasuubuzi n'abatembeeyi betuyita ba street vendors and hawkers muzze wange emirundi mingi nnyo naye twagala kwongera kubagumya nti omuyaga ogugenda mu maaso olwaleero gwaffectinga kati buli muntu yenna alina obuzibu mu nsonga ya business so tugenda kulaba nga tutereeza kana museeko ne bakadde bange Alhaji Jamal Ahmed Sebuta Malende Kawempaawo wamu nti kamwebaze okutuusa obuweereza obulungi
nga gwe boyogedde nti eri emitiyana ensonga z'obukristaayo nekimwazi gusa kati eno ku Malende ku busiraamu ate twakimalayo waggulu kubanga Jamal Ahmed Sebutaman the Secretary General wa Juma Zukuli Group in Uganda era mulamusaako ne bakadde bange aballa bonna emukola emirimu awo ekyaddondo ku muzikiti Sheikh Nuhu Muzata Batte Dr. Kalisa ne Sheikh Mukulu wa President General Lunanoba timwebale nnyo mwebalire ddala mpozi kankwebaza olw'omukisa guno nange gwompadde okuba nti tujja ne tukubaganya ebirowoozo ku nsonga eziruma eggwanga tweyanza nnyo nyo bwoddayo Sheikh Muzata omundabira manyi oyo mukulu wange ennyo n'amanyi era kwali nakati kwali ensonga aziraba bulungi mukulu John Kikonyogo ono mumyuka w'omwogezi wa FDC lamusa ku bantu mbalamusiza abasebo banya abatuwuliriza manya Kikonyogo John ndi mu Lubaga muno mwembadde obulamu bwawe bwonna ate era banzalira mu Kampala kakati ffe bannannyini kibuga kino tukibaddemu ebbanga lyonna tetubeera kubbali wa kibuga kujjako mpozi nga tugenza okusoma ekitovu wawona otya okufuuka street kid twazaalibwa Mulago mu biseera ebyo nga nesuuka njerunga olupapula lwa mwannyinazo olwo kati ewali chance kufuuka street kid mu biseera ebyo ebintu byonna byonna byali birungi lwakuba kati abakulembeze abaddiridde ebintu babyonoonye mu biseera byaffe kyali kizibu nnyo okufuuka street kid ebyokukola byali bingi nesente nga bweziri entonotono bantu bali basobola okufuna mu mwanyi naki nga teweetaagana kubeera mu gavumenti n'ennaku zino oba tolina connection ku gavumenti kikuzibuolya nnyo okubeera mu nsi eno ng'oli bulungi kyova olaba musaasira bonna ababonyebonya olwa covid ono atuzizza nnyo emabega abantu bajatandika okuwulira payini yennyini entuufu mu mwezi nga gwa Novemba awo ng'ategedde nti bizinesi zonna zaagenda naye bannanga badda mu aketiza abamu ndowooza ebisinga obungi nga byayonooneka dda ensawo ezo engatto amanda g'essimu byonna byayonooneka dda tubasaasira ate ng'ekiruma ennyo twali tugamba nti ffenna twali twerumya olw'obulwadde ate bannaffe abamu babadde bagufudde mugano bo bafunye bufunyi ssente nyinza okugamba nti bo babadde basezi ffe tufiirwa eno bo nga bakola ki bwe basinga okusanyuka ajja kubanga okufiirwa tusaasira nnyo n'oyo mwannyinazifa yagenze manyi kiruma nnyo mukulu kaddu tebanatubulya mazima oba omuntu oyo yafudde ddala nga alina ebibadde byetagisa okukozesa PPEs okujjanjaba abalwadde ayinza okuba yafunye obulwadde buno kuba talina byetagisa ng'ate sente twaziwaayo dda ekinyambe ne muganda wange atuuse tujja kyogerako mu luvannyuma Simbwa yalwana nnyo okulaba nti buli muntu abbye sente za gavumenti batunde ebibye asasule sente zaffe naye ndowooza ekyamuviiramu si kirungi nnyo kubanga ensi yaffe eyonoonese morale mukulu kati nekirala kye tulina okutunenya abantu abava mu bitundu ebiri okumpi wano ly'ettaka abantu batufukidde ekirala ku ttaka naye kirungi abamu ku ffe tuli beetegefu otadulwana mu bigambo mu bikolwa naye kiba kyetaagisa kugendako mu nsiko olw'ettaka ekyo kyogenda ndi kumpewo si kitya naye kiba kyetaagisa kugenda ko mu nsiko olw'ettaka ekyo abamu tuteredde kikola kubanga tetujja kukkiriza bantu Kikonyoga ogenda mpola nkyogera nga nkyogera ku mpewo Lawyer Shamim ajja kuwalizibwa okunoonya tajja kunoonya n'abawuliza bawuliriza naye kinkanze kuba eyayimbye oluyimba bwaba amukutte n'abazanya katemba baba abakutte ate gwe agamba okugenda mu nsiko ku ttaka ekyo kyo nkyogera ne President Museveni akimanyi soogenda mu nsiko olw'ettaka kasoogezao kubba ettaka lyange oba toyagala ngende mu nsiko wamma ettaka lyange liveeko bino ebyobufuzi kizibu okuntwala mu nsiko ebigambo kamala okutereeza ebigambo by'okugenda mu nsiko bya John Kikonyogo omumyuka w'omwogezi wa FDC si bya BBS Telefine oba abakozi baayo oba abagikulira era ebyo sibimenyawo Sempala Sajjalyabende agape market ya Ssaabagabo sebo otondikiza kutumira ku bantu bewange nekamu kati ontumire ku bantu bewange ebebusega omanyi ku luno mwami Simba nja kusurprise abantu ne mukulu mukama wange nze nja kudde okwesimba kuba kansa bwa LC3 wange maye rumujja twalina quality y'abasajja aba professor Kibuka baani bwe bakulyanga LC waffe tuba LC yerungujja yali ku level ya waggulu kananga amaanyi njagala genda ngazze wange ku kyalo ngere kumira ku byalo ebi bibiri ngende ku Lubaga division amaanyi gateeke waffe ngonanga zaawo. Okay. Honorable Sempala Sajjalyabende, Makindye Ssaabagabo municipality. So Sempala Kigozi Emmanuel Sajjalyabende abamu bampita Kazigo. Okay.
basubo bannaffe abatulaba naddala abasabaga omakindi mbalamusizza bannayuganda mwenna ekizibu ekiri mu ggwanga kinene nnyo naye tugume njagala okuyozayoza Ssaabasajja Kabaka omwezi guno amatikkira aga 27 nga gatuuse ewaffe ndese ku Neebale Mayanja ow'eggombolola Kayijja deputy w'Essemuya Basilivia n'abaami ba Ssaabasajja Kabaka bonna beetegese bulungi minisita agenda basimbe emiti ku Neebale Mayanja wonna okulaba nti nno ensi eddayo eteera nange gye nandibadde mbeera naye era bwe nva wano nja kuyitayo ogwange era mbe nga ngusimbye naye waliwo ekizibu kye nafunye ewaffe eyo waliyo abantu ate nga kirabika bava mu gavumenti nga bamu ku bakozi ba gavumenti bootegedde abo bali political bava mu ofiisi ezo eziri political nga basaba abantu nin numbers abamu ne nin cards ne bazitwala kwamba national identity cards zaabwe situmanyi kigendererwa nga babagamba bazitwala kukola ki ate kati anda omunye omuntu wa bulijjo omusajja lwamugamba leeta tujja kuwayo kalooni tuleeta ssente n'ebigenderako ne babagiraagira so tukyetegereza ensonga eyo tulabe nga ekintu kitambula naye nga n'ekirala naye nandisabye okwatagale n'abasecurity bangu oli agenda ne kaadi yo n'abaako waatemula omuntu n'agisuulawo n'agirekawo oba n'abaako wabbye n'agisuulawo n'agirekawo ne bakwata ggwe nsaba n'okubategeeza nojugulamu identity card nagulamu identity card azikozesa ne balikodi nti mbadde nzija nempulira ku CBS yaffe nti Mukapa afudde Mukapa yafa jjo kitalo nnyo bannange nabadde busy nnyo mu nsonga zotegedde eza people power ne DP block akati nembanga mawulire saaga tusizayo bulungi tujja kubyogerako naye nga ku nsonga ya covid njagala basobole bannyabo tukanye bukanye ensonga eno nene nnyo era ng'omukulu bwagambye ekizibu kitandika butandisi kubanga kati kuba mwakafaananyi essomero nga Eden College lyenkulira oba essomero eddala lyonna eryafuna loan mu December lyetegekera okukola emirimu n'ebirala bitambula December azokola innovations biki byonna interest bank tizinna zijjako interest yekola ki erinnya tuwali kusasula katuli mu gwa 7 n'ebigenderako abaana tebasuubirwa kudda ate sijja kulimba n'abaana siroza nti banaakomawo bonna bakomawo sente balina za kusasula esente teziriiwo abamu bakuliridde abalala n'ebyokusoma kati si bakyaliko kubanga bamaze okufuna alternative nga bwomanyi babuzaabuziddwa n'ebigenderako so ensonga nene nnyo n'akasembayo omukulu agambye k'ettaka gwe n'ogaa nti abyogera empola naye ate bwanabyogera mpola ebyogenda mu nsiko by'entidde abasajja ababikola tebabikola mpola waliwo omwami omu ayagala ettaka nga ddene lya project evudde mu Bungereza yagenze nebamugamba nti aye Kayunga amataka gyegali n'agenda ekayunga naye buli buloka bulwotuuka ettaka lyonna lirikaaliko naye ng'amannya gava mu region egi sijja kujogera ekyomukisa omubi nti kakiiko kentulako mu parliament aka infrastructure waliwo eyaleeta ensonga n'azituusa mu kakiiko mu parliament actually ne bazituwa tu investigating ne tutuuka ku ttaka ng'ettaka liriko official minor land ogimanyi ly'ettaka ery'obwakabaka nga mu biseera by'Amin baliteekako liizi ettaka bwedidde Bwakabaka liizi ne bazinomalizinga mu Bwakabaka kati oli bwafa abaayagaliza ettaka ne balifuula freehold kwemanga ettaka limu liriko ebyapa ebyo naye ng'ekimu kino ekya freehold ne gye kyayita tewali amanyiyo era twakisazaamu kubanga Buganda Land Board yakkiriza nti afe eri liizi tugimanyi weggwerako wetunomalizinga olaba emivuyo giri mu Uganda omukulu ono mukama wange kyekyagala omwezi olw'emyaka naye nange ndikuwa olimpa amagezi kale Honorable John Simba alamusa kuba mukadde wange njagala okusooka okutondera abatulaba
kati nkeereyeemu naye natukeereyo oli mu budde ndi mu budde bwennyini njagala okulamusa ku batulaba mwenna namusa ku bantu b'ekitundu kya Makindye East ate ne namusa ne ku bantu gye nzaalwa kati olwaleero Masaka City naye Kimanya Kabonera njagala obbalamusaako njagala okwongera eddoboozi ku lya bannange ekintu ky'ettaka olw'omukaaga oluwedde nabagamba nti Ssaabasajja yatukuutira ku nsonga enkulu ze tulina okulaba nti abaana bannambi tulwanako y'ensonga y'ettaka mu bigambo bye byennyini nnyini yatukuutira obutazinga mikono ng'ettaka litwalibwa n'olwekyo tulina okukola kyonna ekiri mu mateeka kyonna ekisoboka okulaba nti tutaasa ettaka kubanga Obwakabaka tebusobola kubeerawo ng'ettaka tiririiwo fe obutafaanana nga Bwakabaka bw'Abayindi obwagakaani nga bwe babuwulira obuli mu by'obusuubuzi mu bbanga obwaffe Obwakabaka omusingi gubujja kuki ku ttaka era kwe kuva n'ekitiibwa ekyo Agakaani talina territorial boundary geographical ye Agakaani afuga ensi yonna kasita wabeerayo abantu be yafuga wonna naye ffe obwaffe bulambikiddwa bulungi mu maapu ya Buganda era tumanyi nti awo amaanyi we gasibuka n'olwekyo bannange amakubo gonna ge balina okukwata kasita gaba mu mateeka nze nange mbawagira kubanga bye bigambo Ssaabasajja byatukubiriza bulijjo kwega ekyakikonyogo ngambye byonna ebiri mu mateeka okibanga ekyakikonyogo kiri mu mateeka waddembe okukola kyonna ekiri mu mateeka okulaba okwakikonyogo si kwekalakaasa ensonga eyo njiwagira nnyo nsonga nkulu njagala era okukubiriza bannayuganda ensonga ya covid eno bwe tutunuulira mu nsi covid ate akomawo buto olwaleero mu South Africa ababadde baguddewo amasomero bazzeemu ne bagaggala South Africa ng'ensi eri mu bantu 50,000 abaakafa bwe twogerera ebibuga nga Florida mu America n'ebibuga ebirala bizzeemu buto n'olwekyo nsaba bannayuganda ne wakubadde ng'omuggalo gwakendeezeddwamu naye bagende mu maaso n'okugoberera amateeka g'abasawo tulabe nti ekirwadde kino naffe tekitunyiga ekitoolero tweyanziza pozi abalabye okubanjulira obulungi asooka eri mukulu Sempala wa DP anziridde wano mukulu Kikonyogo wa FDC omukyalo ono yeeyogerera People Power ne Honorable Simbwa mu mayulijo wa NRM Honorable Simbwa nja kuddedde woogera okirowoozaako mu gavumenti ey'ekibiina kyo eno ye yafuuse waliwo ekigambo ekyaze the new normal eno yafuuse new normal buli wabaawo akoze emivuyo oba abulankanyiza ssente mu kitongole kati takyavunaanibwa agobwa bugobwa ne bamugawa omaze okubbonya guludde genda owumule gezaako awalala nga takwatiddwa tavunaaniddwa tewali kooti mwatwaliddwa kirowoozeeko nga wenva nzijukira emivuyo egyali mu Bank of Uganda tewali yavunaanibwa ne wabaawo emivuyo egibadde mu revenue twawulira babagaye bugaye mugende muwumule ne mu electoral commission kati we tuyimiridde ogera okirowooza oba ye new normal mu kibiina kyolimu ekikulembera eggwanga bwobba bagamba bugambi gendeeko owumule nsoose ne munnamateeka mujja kunzikiriza olulimi lwe mukozesa lwe mba nkozesa omuyita mutera nnyo okugamba kanso manye ensonga naye ayinza okumanya ensonga lwaki sandyagadde nange egamba nti kanso Shamimu Malende naye tuli kigendamu olulala katusookere oli bwakulaba yeesunga kuwulira kivaawo ku ssaawa eno ababadde bamanyi People Power kati ate bawulira National Unity Platform not even party National Unity Platform People Power National Unity Platform olwatuuse mu bufunze nnyo National People Power neyeeyubula neefuuka kibiina byombi byasigaddewo we tugenda okulaba enkolagana bwegenda okubeera kuba People Power tekibadde kibiina National Unity Platform kiringa kibiina registered bulungi nnyo ne Bobby ye president general waakyo kati kaakati alina ekibiina ki waliyo kiri ekisinde ekibadde kitwala aba NRM ekitwala aba FDC ekitwala aba DP oba mu UPC babadde waliyo yali avuddeyo mbadde sinnamuwulirayo oyo Justice Forum gye tuyita JEMA CP n'abalala bonna embeera bweyimiridde mu kiseera kino embeera eyimiridde bweti kangitangaze abantu bagitegeere
ekisookera ddala kyenjagala okutegeeza eggwanga lyonna na buli andaba nti mwenna kyemumanyi nga people power movement oba ekisinde kya people power kyasigaddewo weekiri era principal honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ye mukama waakyo oba ye pulezidenti waakyo mu lulimi olwo era ekisinde ekyo oba ye muyima waakyo era ekisinde ekyo kikyakuŋŋaanya nakati buli munnayuganda yenna kiri inclusive ayagala enkyukakyuka era asubscribinga ku values zaakyo kuba kirina values kuba naye mbeera munywa omwenge muyinza ogamba nti yadde tugunywa nnyo ne tutamiira naye ku ttano ffenna tubeere nga tuzze ewaka newe mba temuyinaawo kabiina ke muwandiisa ne mugaa yadde tugunywa naye buli ttaano tulina kubanga tuli mu nju kati ne people power movement yadde ekisinde kirina values zaakyo abasubscribinga ku values zaakyo era nga bakkiriza mu nkyukakyuka nga tebeesosodde oba wa kibiina ki twegattira omwo wabula njagala kutegeeza ggwanga nti olw'okubanga tubadde tuli ekisinde just nga mukama waffe wokka waali naye nga tufuna okusoomoozebwa kungi nnyo mu ku implementinga olumu political activities era nga ne babeera batusonga mu basobola okugamba nti naye kakati muzzenga baani ligale olwo tugenze ku paati y'amateeka ate era n'ekirala mu nsonga enkulu nti bwe tuba tuzze nga tutambula tujja mu mbeera y'akalulu elections kakati tutunuulira nti elections zituuse omulonzi waffe munnayuganda abuuza nti abaffe people power movement bwe tunaaba tutuuse ku baloti twagala kunoonya simbo ki gye mutuwa gye tugenda okutiikinga gye tunaamanyirako nti bano be bakkiririza mu mugendo gwa people power movement oguliko olwaleero baagala simbo abange tunaategeera tutya nti wano tutiikinge essaawa wano kisumuluzo wano nkumbi ng'ate nti bwenna muli ku mugendo okuddamu ebibuuzo ebyo n'ebirala bingi bye sisobola kumalayo ensonga ya national unity platform wegiramu tubadde already twengejingira ddala okuva emabega ffe nga bannamateeka b'ekisinde okulaba nti tufuna platform oba okuregistaringa political party esobola okuba recognized mu mateeka mwe tunaayitira okukozesa simbo ne mwe tusobola okuyita nga tukozesa political activities zaffe legally kino tekitegeeza nti bwe tubadde tukuŋŋaanira mu people power movement tubadde tumenya amateeka kubanga tewali tteeka muntu lyaba amenye nga agasse obwongo n'okutegeera kagamba bagatta ebirowoozo bonna ne boogera olulimi nti naye owaayi Museveni olowooza taluddeko yandivuddeko munnange yandivuddeko mu ngeri ennungi yandivuddeko emisolo olowooza si mingi munnaye mingi twandikoze tutya toyina tteeka lyoba omenye senga mukubaganya ebirowoozo mu nkola bwetyo yadde temuli mu kibiina kiwandiise okukomplaininga ku misolo emingi teweetaaga kusooka kudduka newewandiisa mu kibiina osobola okubeera mu people power movement nga bwe tubadde naye vehicle ya national unity platform egenda tuyambako okubeera nti decisions ze tuba tumaze okusalawo mu people power movement ffenna wamu tuziimplementingira mu national unity platform for example wabaddewo okunominatinga nsonyiwaako Mukyala Malende Council Malende Derek mbadde nsaba abantu bawe ku Bobby ng'ayogera bana abawagizi mujja kunsonyiwa erinnya Bobby lyanguwa nnyo muyita Honorable Kyagulanyi naye ndowooza eri household name eyanguwa nnyo muyita abantu bawulire ku kyagamba nsaba ku ddoboozi eryo nti ye platform egatta eggwanga era nga bibiruubirirwa bya people power. Mu bigambo bya Kyagulanyi yatubulidde nti okutongoza ekibiina kino kwabadde kwanukula bibuuzo bannayuganda bye baludde nga babuuza ku Robert Kyagulanyi ng'omuntu n'ekisinde kye ki people power. Muze muwulira bannaffe abatugamba nti tetulina ssenta era ng'okuddamu ebibuuzo ebyo ate ng'ensonga gye badde boogerako ebadde enkulu kuba amazima tubadde tetulina ssenta. Kyokka wadde ng'ebigambo byonna byayogeddwa bangi basigadde tebamatidde n'engeri National Unity Platform ne people power gye bigenda okutambulamu ng'omwana ow'endeemu era bangi n'okutuusa kati bakyakyebuuza kino kitwaliriza okuddayo ekamwokya ku kitebe kya people power okwongera okubaako ne bye tunnyonnyoka. Omwogezi w'ekisinde ki people power Joe Ssenyonyi atubulidde nti okutongoza ekibiina ky'ebyobufuzi ki National Unity Platform tekitegeeza nti people power yazikiridde kyokka kino kyakoleddwa okuwa abantu enkuyanja abaagala okuvuganyiza ku people power ne National Unity Platform akabonero ke banaakozesa kuddamu ekibuuzo ekyo ekyakasimbo akabonero ekya center number kuba tulina bannaffe bangi abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo abantu abasoma mu mutwalo omulamba
bajuza forms wano eza people power nenga batubuuza banne tugenda kozesa kabonero ki tugenda tambula tutya nga kyetagisiza ddala ekyo tubale tutalage gwanga nga batubuuza abantu nti yes kufa tuliwagira naye kati mugira mu kabonero ki naki ono era atubulidde nti kati omulimu gwa people power ogusi n'omulimu ogumu Bobby ne Joel bagukuyambyeko esamara kuba ebimu byonyonyodde tewaliwo contradiction so mu ange eyo kitegeeza nti decision kati for example mbadde ku example ya nominations omutwalo mulaba over batutteyo kati selection weneeba ekoleddwa ne baga nti bano be bagamba nti barepresenting values za papa ne bannayuganda abanyigirizibwa akabonero ke tugenda okulangira mu Uganda nti bannange bano akabonero genda kubaki manvuuli kati kireetawo question eri simanyi obona ogibuuza mu maaso nti wayinza okuba bapate flag bearers naye ng'ate neeno bakoze eki ojja n'okibuuza luvannyuma wenzija wennyini kyansalinga okyebuuzizza nga sinakikubuuza kati waliwo question kubanga kankigazeemu kyembadde ntunuulira nti National Unity Platform ye nannyini umbrella oba minvuuli kati wajja kubaayo wa DP Honorable Sempala azze mu people power wabeeyo wa NRM Honorable Simbwa sigamba nti Honorable Simbwa agenda kujja ngeza bugeza tomanya Honorable Simbwa baba bude mu NRM ayina bus naye ate waliyo umbrella Kikonyogo John avude mu FDC ayina ekisumuluzo naye bwajja nti ndi mu people power ate bonna ne bakwata umbrella eya National Unity Party Unity Platform abatakyusiza kibiina kye kubanga ye akabonero ke kisumuluzo oli basi oli nkumbi ate NUP umbrella kati ne people power NUP ne people power akabonero bakozesa kamu kwegamba kiri bwe kiti nti people power eri inclusive konsani yaffe yakubeera nti munna Uganda tabuzibwa ku baani abali ku mugendo guno ekigendererwa ky'akabonero ekisooka kuba bannayuganda bo bagamba kimu ti tukkiriza tukiraba tulina bannammwe bannankyukakyuka nammwe weemuli tubalaba mwegattidde mu people power movement ffe mutuwa akabonero bannayuganda tebali concerned nti oba okutta ekisumuluzo oba okutta enkumbi oba oli mu baasi baagala kumanya nti oli munnankyukakyuka olwaleero Uganda bategeera ekintu kimu people power movement era omuntu agenda kuba atiikinga umbrella ng'atatiikinga National Unity Platform naye ng'atiikinga ekisinde kyaloza nti people power ye kati ajja kulaba nti omuntu anaba mu umbrella ajja kutwala nti ali mu umbrella ye munna Uganda ajja kutwala nti buli ali mu umbrella avudde mu bibiina ebyenjawulo awembuzaawo mwakkiriziganyizza n'ebibiina bino nti umbrella representing buli ali under people power ansa ziri bbiri ansa esooka yo gyenkuwa nti ffenna kituyamba fenna at the end of the day bwe tubanga ddala kituufu tuli ku Uganda oli asembayo nga tetulwanirira prowess ya bibiina byaffe si buli omu kwefaako si kugamba nti FDC yayina abangi DP yayina abangi bwe tubanga ddala kituufu tulwanirira oli omuntu owansi tugambye tukozese simba eno however tulina ansa ey'okubiri nti waliwo ebibiina ebyenjawulo ebirina okubanga birina memorandums ez'enjawulo zebisayinize ne people power movement oba n'abakulembeze so byo bijja kubeera nga biri guided by the clauses in those memorandums nti yes ze tutaagala kwogera kati nga bwe twakwesa ekya NUP kubanga eno regimu tugimanyi bulungi tetugenda kusandagano zaffe ku mmeeza tugambe nti naye owa DP oba naye yeesimbyewo tagenda kukola bwati agenda kukola bwati NUP yo ffenna mwatukutte off guard kwegamba kyetuleesa kya buli omu ffe tuli inclusive so tewali any contradiction naye ekikulu kubeera nti munnayuganda oyo owaffe munnayuganda oli asookerako tasoma linnya bw'agenda ku ballot anoonya simbo yes so twagadde tu include nga kuba abantu baffe tubamanyi abasookerwako FDC kasitakkiriza nti ndi ne bano ku nsonga zaabwe ng'ekisumuluzo wali ku ballot paper asooka akyesonyiwa nkugambye nti waliwo agreements waliwo memorandums endala eziri wakati wa parties eza forces of change ne people power movement ayinza okujja n'ekisumuluzo kye naye ng'endowooza ali wamu nammwe kati ezo clauses esagala kwogera wano ku mpewo nga kubanga bwe tunaazoogera kati eno regime tukola ki naye eyo option naye ekola ki otidde simbwa ali awo awulira n'abalaba kuno nabo bangi nyo ne bali abakulu bennyini kwebalisebo kankuumeze mukangendeke wa Honorable Sempala nakulabye nnyo
nga gye muli mutudde DP mugamba block. DP block Yes, egenze na people power kyokka DP block yagatta People's Development Party ya Dr. Abedi Bwanika oyo nalabye muli mwenna on board ne mbaako ya SDP ya Honorable Mabike naye ennaku zino mbadde sikyamulaba nnyo n'otubuulira ebimufaako ne wabaawo mukulu Lubega Mukaaku owa TJ ne mubeera nga mwenna muli wamu ne DP lwe mwakola gundi eyo ne Honorable Mao yaliwo naye ennaku zino nga sikitegere ekiriwo wakati wammwe ne President General w'ekibiina agamba kirala nammwe banna DP under DP block mulinga abagamba ekirala temubuzebuza abalonzi bammwe ekisooka DP block ayina memorandum egatta bano bonna era buli gwokonyeko Abedi Mukaaku Mabike Mao tubayita ba principal mu DP block era endagaano eyo gye tulina etunywereza awamu okulaba nti tutambula okugenda okunoonya okufuna engeri gye tukyusaamu obuyinza hakati ensonga eziri mu DP tezikwata ku DP block kubanga abo bajja kwesootinga kati nga kiringa nti Mabike bw'aba alina ebizibu bye mu kibiina kye tukwatako fe aba block hakati gwe tereza ebibyo naye wano fe kyetwatikanyako kyetukola ki kyetulina era ne tugamba nti fe aba DP block bonna nga bw'otulabye tugenda kukola maama kyagambye memorandum of understanding ne NUP ne people power era tulina n'omwogezi ye John Kenneth Paul Kakande yagenda okwogerera DP block era wano wetuli sirina buyinza yadde akatono bwekati yadde okukasinyaako okwogerera ensonga eyo era n'ebigenda okuba mu memorandum tibijja kwogerebwa okujjako ng'omwogezi akituuseeko naye kyenjagala okukakasa abanna Democratic Party kubanga constituency yange mugimanyi bulungi nnyo ya Democratic Party era oli azibiriza bulungi nnyo n'agamba nti enkumbi eriwa yeeno ani agiriko tebimukwatako akati banna DP mulinde mbeegayiridde nnyo mututeekemu obwesige tufumbe ekintu eky'omukisa omulungi kiri kimu nti people power ne DP enjawulo sigiraba kubanga mwami Simbwa sirowooza nti asobola okugamba nti wa people power ng'ate ye tayagala buyinza bukyuke akati ate ono kalekaleko okiraba naye nga nze njala okutegeeza mu mangu kyentegeeramu abakkiriziganya ne people power be baagala obuyinza bukyuke abali mu baasi ewa mwami Simba bagamba nti nga bwe kyali olubereberye bwe kiriba era waliyo abamu abagamba nti yadde tuli eri naye abamu abagamba nti tuli eri baavuddeyo ati baavuddeyo kati kasita bavaayo basimire tulina mutawaana awo era awo tuba full embracing era njagala okubategeeza basobole bannyabo nti DP block egenda okunegotiating ate sinnalabayo block ndala nsonyiwamu katono honorable tufune ku Dr. Bwanika naye yakyembracinze mpa abantu bawe ku ddoboozi ya Dr. Bwanika Dr. Abedi yennyini oyo twalabye ekibinja ky'abantu nga kigenyiwaddeko emagere nga kiringa ng'ekireesa amagi g'akamunye mu nkoko tetugenda kukkiriza amagi g'akamunye kwalulira mu nkoko zaffe project gye tuliko bannayuganda bonna bagimanyi ne Kano Kiza Besigye ne banne Uganda erinze ekigambo kimu okuva mu kamwa kammwe nti owagira Bobi Wine nga owekitiibwa Ssemwogere bwe yakuwagira bannayuganda balinze ekigambo kyo baduumire okuwagira Bobi Wine nga Ssebaggala bwe yagamba abantu bonna nti Haji alagidde naawe eragira bannayuganda bonna abawagizi bo omuntu aliko kati bamuyita Bobi Wine wavuddawe mbadde ndaga nti kubigenda okuba mu memorandum nga begambye ebirala siina byenkoona naye kyetwakanyizaako ekitajja kuteesebwako Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president bwe tuli emabega aba DP block naye Honorable Sempala nalabye ku
omumyuka oba akola ng'omuwandiisi ssabawandiisi wa DP Gerard Siranda ng'alinga ayogera ate ebikontana bwe yalabye ekyabaddeeyo kye mwakoze DP block ng'egenze ate Gerard Siranda n'avaayo ng'alinga abikubamu ebitu ati kakati kati kiringa sempala kigoza okutandika okukuba ebintu kuba ebituli mu DP block mba nkikoze mu bukyamu kubanga omwogezi waffe waali akati ebyo yayogedde ate oyinza okumugaana okwogera ebibye ng'omuntu tekisoboka ng'omuntu ayogera ebibye naye ffe ekyaffe kyekyo era nekyetugenda okuteesaako weekiri naye kyenjagala okukakasa abana Democratic Party nti temweraliikirira DP abadde DP ajja kusigala nga DP maama akyogedde bulungi ajja kusigala nga DP tugende kwegamba omuyini guyinza okubanga kifaananyi kyenfunamu amangu okulonda okwali e Kenya ndowooza mabegakaawo waliwo aba opposition we begatta Raila Odinga ne bajja naye buli kibiina ne kijjanga ekibiina ne bafuna erinnya eryambulere eyawamu nammwe kyemuliko ekyo kakati bwe tunamala okutuuka emitala nga tuga nti kakati tutuuse emitala tukoze tutya nawaga nti weisoko lete engumbi gyewawoneka tugisemu omuyini omulala tulebe ekyekukola ekige n'abefudisi abadde bawaga nti akati ate awo wajja kubeera wate memorandums endala gye tuyita government of budget national unity oba whatever noma tujja kubaako ate engeri gye tukola ki era ne memorandum bijja kubamu ebiri yadde sisobola kubyogerako wano nti bwe tumala tujja kukola tuti bwe tutuuka wano tujja kukola tuti era ebyo bya mu nsibo mukulu Ssembwa ne bw'onooyagala otya tojja bimanya ebyo byaffe era abanna DP njagala okutegeeza nti buli anaagenda mu mugendo guno olw'okuba twagala nnyo democracy olw'okuba twagala ebintu bikyuka twagale obukulembeze obukyuka buli kaseera twagale ebintu ebitambula nga biri mu bwesimbu buli kibiina kye tugenda okgenda nakyo oba abanaagenda mu mugendo bajja kusigala nga bali stronger nga tumaze okuwangula kansabe nkuwummuzeemu katono nzize wa mukulu John Kikonyogo mumyuka w'omwogezi wa FDC Dr. Bedi Bwanika omulabye gyatandikidde n'asaba Dr. Besigye ajje mu bumpimpi aga nti ne FDC jangu otwegatteko mu mugendo guno nga FDC saagirabyeyo nnyo weewaawo waliwo ba individuals okuva mu FDC okugeza ba Dr. Stella Nyanzi n'abalala ba FDC ababadde nnyo ku ludda eno mwe muyimiridde wa omuyaga guno ogw'ebyobufuzi mu muggalo gwa COVID tegubaleke nga mozi mufiiridde mu nnyanja mubbidde FDC nebbira ne bagenda oginyulula obunyuluzi luvannyuma oba neegobera ku mwalo mulala awatali bagirinze oba eneegenda ne ekisinde gye kigenze sebo neyanziza okusooka njozayoza muto wange Honorable Kyagulanyi okuba nti yasobodde okuwandiisa ekibiina ekintu ekyo bayinza okuba buli omu akireebera mu ango yiye naye ffe abamu mwali twakiraba dde abamu batandise kiraba kati ate abamu ne balowooza bakirebe nnyo okusinga ffe abakiraba nga tutandika mukulu Kyagulanyi weesimbawo ekyaddondo nzomu yabagamba ne mu kibiina ewaffe nti yajja okuyitamu ate alina kinene kinaavaamu naye omubuuza gye kiga Kikonyogo yakyogera then abamu baali bamuvumirirana nnyo ne mbagamba nti ono self made man tomuzanyisa ayinza okukola ki okugenda wotasobola kusuubira nti ajja kugendawo ekyo abamu ku ffe twakiraba dda eri batagana kuwangula wa Kyaddondo naye obuuza mukulu Kyagulanyi omubuuza Kikonyogo yagamba atya then kakati Mwami Kaddu si mutano gwe tulina mu Uganda buli mwana nnyo okulaga nti nze nsoose nze nakola kino nze nkoze eki ebimu sijja byogera ebiri deeper nenja akuwulira ekintu kimu kyansanyusa ku Mwami Kyagulanyi kiri kimu bwe njogera nga Kikonyogo nyiza okugera differently bwe njogera nga omwogezi we FDC kati nga bwe njogera kanjogere nga omuntu we FDC kati ayogerera ekibiina first nyiza okugera nga Kikonyogo oluvannyuma ng'ekibiina tukkiriza ekintu kimu bwe tuba tuteesa n'ekibiina kinnaffe era oli badde batukazanya babwanika oli baali babyogera Mwami Bwanika tehati mmwe FDC lwaki teboogera Mwami Kyagulanyi naki togende Mwami Kyagulanyi ng'omuntu kaluli people power yasooka eri wali ogira bwamma Mwami Bwanika bonna baalimu bandi bonna wala abantu baali bangi sa twatesene Mwami Kyagulanyi luli abamu badduse n'okudduka ne baddeyo mu NRM kati naye badde sobola okusanga Mwami
Kasimbire nenjogera naye nga ndowooza njogera ne people power nembulira n'ebyama byaffe bya FDC nga ndowooza twogera n'aba nga yine Kyagulanyi kumbe yagenda kuddayo enkya yeetonda akole ki kati nga ffe tulinda ku level ekyo twamugambanga tuka ku level eyo kati mukulu wa kibiina ku ssaawa eno kati wajje waffe ate toteesa na Besigye ne mu eyo level ate yagivuddeko oba yajja okuteesa naffe bw'oteesa ne Besigye bamuteesezanga abantu individuals abintu okuba muvanda ku kyalo kimu ebyo byammwe naye we yakuteesa n'ekibiina kakati mwami bwandika byayogera ayogedde nga atalina kibiina muntu alina ekibiina toyitaga Dr. Besigye teesa n'Ekyagulanyi naki Besigye tayinza tukomitinga ng'omuntu nga party party is different from an individual kakati ku ssaawa eno mwami Kyagulanyi tujja tusobola okuteesa naye ng'abateesa ne national musobola oba mujja anti kisinzira buli mu kyaba ayagadde ku ssaawa eno tusobola okuteesa nga ab'ebibiina mwami Kyagulanyi nga president wa National Unity Platform nono we FDC najja mwami Amuriati nekikonyogo n'agenderako mu delegation ne tuteeseza ku level eyo ne bijjamu eby'obuntu olwomuli ku party level naye twatugaa nti kakati FDC erese presidential candidate ne mwami Kyagulanyi nani National Unity Party ereta presidential candidate ne tugaa kati ku bombi bano ani gwe twagala okutwala ku bw'eggwanga okuteeka ku minzaani kati luli kibadde ekizibu okuteeka ku minzaani owa party candidate wa party ne candidate ali individual okiraba kibadde ekizibuko kati kiri easier okutula nga party tugaa kati ku bombi tututekaani mwami Kyagulanyi waba gw'osiiza ebisaanyizo ffene ne tukirizaganya nga party ebbiri ne tutambulira wamu omanyi tulina okwawula ebintu mwami Kaddu waliwo abali excited nga abamu balina omulamu omunene n'abalina omulamu omutono nyinza okugenda mwami Kyagulanyi nga manyi nti ekyalo kyenvaako kuliko abavubuka bannya bawagira Kyagulanyi bwe nga nti ndine mwami Kyagulanyi kati bajja kumpa akalulu abasinga obungi tukirina mu mutima era abasinga obungi kyebagenderako naso kyogera its very common buli omu ayagala ayitemu nga ye naye kati okwala kuyitamu nga gwe eggwanga ogenda dikyusa otya mu ngeri eyo tulina okusunulira abantu mu ggwanga muno nga Kikonyogo ayagala okukyusa eggwanga as oppose Kikonyogo ayagala okuyitamu kuwe mupiwa erubaga south wemba ndesimbyewo ye difference kakati ekyovola mukulu Kyagulanyi mwanyinaze nja mugambe era ojja kumutuusako ayinza okuba alaba alina okwegendereza nnyo ate abantu abajja ewuwe nga eimu yaabwe enkulu si kubanga Kyagulanyi ekya ne waba agudde ebizibu ye nga amaze okuyitamu ku bwemupi tebimukwatako kimanyi bulungi nnyo atunulire abantu abaagala okukyusa eggwanga alirede n'okuteekamu si kufunamu bangi nnyo abajja mu FDC luli mabega FDC awo yalina weevu najje n'afuuka memba wa FDC wano naye ng'omutima gusi gwa FDC n'akatono naye ng'akimanyi nti weba nina ekitumbulizo wano nkola ki mpitamu olumala okuyitamu ne batufuukira n'omutawaana mwami Bwanika baddayogerako amagi g'akamunya agaalulira mu ki buli kibiina kibabeeramu ab'ekika ekyo ng'ekibiina omutima tagulinamu n'akatono naye ng'ayagala ayingiremu kubanga alina kyayagala okufuna kati ku ssaawa eno tulina okuba bannayuganda abalonzi kubanga tetulina ba confusingammo mukama wange ono aga DP block yayingiddemu kati DP block ate waliwo ne DP eri endala egamba nze nanyini nkumbi ebina byetawo kunyoko ayoninga so quickly kati gwe yagenza okwegatta mu people power can you commit DP nawulidde mukulu Sseggona agamba nti secretary general wa DP which may be legally correct, I don't know. Well, my video is sagala bingira biri deeper. Eyo yajja n'akinyonnyola wano ekyo tukiveeko kakati anti ekyo kati bw'oba ogenza okwegatta mukole gundi ne memorandum of understanding mwenaddala muli ku mulamu gwe mutubeere n'amazima mukulu kaddu ekisa Uganda eno buli omu okwogera ekintu ono kyagala okunyumisa kuba ayagala abantu bamuwe kyayagala at the expense ey'abaana be. Okay. Majority of Uganda are politicians. We don't think about your children. When children are in parliament, when people want to money about parliament. It's not the end of the world. Then we again to come parliament. Bambaze. Bama now remember parliament. Yes. But you want you. Or you have abavuga nabaze no get okula. I think the problem I know go that have take a party. Lulema daso okujana yogera ne Kikonyogo freely najja na nkumbi ne twogera freely kati ajja kubanga atalina okugobera amateeka n'abajja najja na nkumbi atalina okusaba bammemba bano baligo gundi kabalingenda naye ndowooza nawulira people power mubadde temulina mateeka kwa mutambulira tubadde tulina naye nga ekisiire ky'amateeka kiri different kubanga kati waliwo tulina people's government waffe tebakola memorandum of understanding namuwamma naye mu mateeka ebadde tubindinga nga FDC
yogera people's government people's government yaffe eyo wansi waffe wamma naye amateeka ge yakola ne mwami Kyagulanyi gaiti gabayinga mpate FDC 100% si ekyo tulina okubeera ebintu nga tubyawula gwemunda amateeka obisingano bisinza kati tulina okukolagana enkolagana y'ekibiina n'ekibiina ebeera bigga ate muzono giwandiisa mu electoral commission mukama wange naye tekyensanyuseemu kiri kimu mwami Kyagulanyi avuddeyo confusion bweyinza okujjira ngera wayogedde okuba nti kaakati buli mwajja kwaba kulwanira bendera people power actually people power no see people power it's national unity naye nayo platform si party na even platform kwanga yo bigger platform birando za nini buli mwali nyako national unity platform we buli mwali ndoka yogirwanira kaakati wajja kutuka level na mwami mukama wangu nakoze memorandum of understanding ayine enkumbi ye atenga mu kitundu kye kimu waliwo ndaganze ni member wa national unity party pate kizibu nnyo ku muntu wayo card sebo nonga agisabi legally kina problem yacho ndikali kikonyogo nesimbiyewo ndi wa national unity platform ono wa gundi ate fena tuli mukago tuganya okukiriziganya meyo level pate kisobola kukaka muntu kuva mu mpaka kankusabe tusooke tukomekaawo mala okuva mu kuwumulamu tusobole tweyongereyo vaawo mpitewo 221 mu ddiiro lyo vaawo mpitewo 221 mu ddiiro lyo honorable Kikonyogo nkuwadde obwa honorable wonzika neyanziza mukama wange mudakiika emu kati kyensaba baganda bange aba national unity platform kati tandika okukola omulamwa ogwagala okukyusa eggwanga tuve mu byokuzannya luli tuyinza okuba mubadde temunabaana kukula kimala kufuuka kibiina kati mukuze mufuusa ekibiina musajja kudde kyangu omuvukana kati awasizza afuuka musajja mukulu mu kika tokyali mwana kakati kusaawe no bwebudde okuteesa ku bintu ebiyamba eggwanga ate bw'oba oteesa toteesa omuntu gweyagala adde ewuwo tomugaa ti mweka kati muteese mujje mwami bwanika wadde ayogeramu awo tojja kungamba kujja wuwo nga gwosinga okuneetaaga gwaneetaaga lwana okulaba ng'ojje wange tukwatagane tutegeregane nendooza wano mwandibadde buli omu yeetaaga munne bubi nnyo buli omu yeetaaga munne naye gwe olowooza nti gw'olina amaanyi okusinga oli omulala nga gw'olowooza mu mutima gwo gw'alina amaanyi kikkakatako okunoonya oli atalina maanyi akwegatteko okusinga the other way round omulinga abagamba nti twagala okuteesa naye tetujja kuteeseza mu kutya ffe tusobola kutya FDC kyekibiina kyokka kyokka ekirina saidi zonna kisobola okuteesa kisobola okugenda mu defiance ekiba kyagadde we can be anything kakati yes nedda you can be anything ogera okomaawo kamala ogendako ewa honorable Simbwa nja kukuddira oluvannyuma saagala osukkekaawo honorable Simbwa nga sinnatuuka wali abantu we balinza okuwulira ebyaddiridde sooka ombuulire kano kennakulekedde tulyoke tutunule wali bwe weepimye mu ntebe ya mukamaawo ne biggwera gye byaggweredde ne bamulangirira nga ne nomination tezinnabaawo ate sooka akali ako abantu bakalinze kuba nakalese gy'oli ababadde bagoberera enfuuse gye bayita kankabaddiremu abataabaddewo babatakatwegattako nabuuza honorable Simbwa nti mu kibiina Simbwa wa NRM era ekiyamani wa NRM emakindi awo nemubuuza efuuse new normal mu kibiina kya NRM ekikulembera gavumenti nti omukozi mu kitongole kyonna ekya gavumenti bw'abaako emivuyo gy'akoze mu nsimbi za gavumenti z'omwe wa musolo tugeze oba bbi oba okumpanyiza oba abuzizza whatever it is new normal mu NRM bamugaabugambi va ku mulimu genda eka tewali kumuvunaana tewali kumugamba komyawo ze watwala bamugaagenda bugenzi nempa ebyokulabirako bye mubadde mugoberera Bank of Uganda emivuyo egiriyo teri yavunaanibwa abamu baawummuzibwa buwummuzibwa Revenue Authority mwabiwulira abaavaayo abaagubwa babagamba mulekulire mangu nga ssente zibuze nyingi kati bagenze kwesimbawo mu constituency kati ekisembyeyo Electoral Commission emivuyo egyabadde gibadde giwulirwa ayi gyanoonyereza babagaye bugabi mugende ye new normal mu NRM ekisookera ddala nga sinnaba kuddamu ako kennyini nnyini njagala neegatte ku honorable mukulu Kikonyogo okuyozaayoza honorable Robert Kyagulanyi mu mutima omulungi kubanga enkola ya multipartism egamba nti
ffenna abalina obusobozi okwegattira mu bibiina tuveeyo tujje tulwanirire oba tulwanirire eggwanga lyaffe okulitwalawa. Honorable Robert Kyagulanyi luli abadde muntu ng'omuntu nga yeetisse omugugu ogwandyetikiddwa endogoyi. Olwaleero asazeewo n'afuuka endogoyi, yeetikka omugugu gw'endogoyi. Ekyo nkisanyukira nnyo nga munnabyabufuzi, kubanga endogoyi kati tulina nnyingi ezigenda mu lwokaano nga zonna ndogoyi. Okusinga luliye lwabadde omuntu ng'ate agenda mu lwokaano n'endogoyi. Kuvuganya endogoyi ku migugu egyenkanankana okwetikkibwa. So muyozaayoza ekintu kye yakoze olwaleero kiyinza okubeeramu ne challenges zaakyo empitirivu. Naye maaso gye tugenda gwe musingi ogwo kwe twagala okuzimbira eggwanga. Nga bwe balaba mu nsi ezikuze mu demokrasiya, kizibu nnyo okusanga mu Amerika nti baafunyeyo president ali independent. Kizibu nnyo. Kawabeere mu Bungereza kizibu nnyo. Ne mu nsi endala ezikuze mu demokrasiya kizibu nnyo. Ne bw'ogenda wano mu Africa, Tanzania, kizibu nnyo okwesowolayo n'ojjanga independent ne weesimbawo. Ne South Africa wali ebibiina ne Ghana ebikuze. So n'olwekyo Honorable Robert Kyagulanyi kye yakoze kirungi nnyo, kigenda kutwala demokrasiya maaso, ate naye kennyini ng'omuntu kigenda muwa obusobozi okwetikka emigugu gy'endogoyi mu lutalo lw'okwetikka emigugu egy'endogoyi, okusinga lwe yandimenyese n'omugugu ng'omuntu ng'ate abalala ndogoyi ze zeetikka. Bwe ngenda ku kibuuzo kyennyini ky'obuuzizza, abajjajjaffe balina ebigambo olulimi olugagga. Wano mu Buganda bagamba nti omusango teguvunda. Nina enjogera gye ŋŋamba bulijjo abantu nti bandibadde basanyufu nnyo okuvunaanibwa mu gavumenti yaabwe gye bawagira okusinga okuvunaanibwa mu gavumenti etali yaabwe. Bandibadde basanyufu nnyo abantu abo boomenye okuvunaanibwa mu gavumenti yaabwe gye bawagira NRM okusinga okulinda ne bavunaanibwa mu gavumenti y'abakikonyogo oba ey'abasempala oba ey'abakikonyogo. Kubanga mu gavumenti yo bayinza okuvunaanira. Era Omuganda yagamba nti owuwo omusingisa omusango naye n'omuliirirako, oba akuba owuwe akuba awumba. Ne mu gavumenti ya Kikonyogo n'ey'Amalende n'eya Sempala Kigozi tewali kuwumba kuki. Amateeka weegali. Mukulu Kikonyogo Namusange wano yayogedde ku tteeka. Palamenti etteeka lye naleeta lyayita newakubadde kati libikiddwako obusubi terikola. Naye ate Kikonyogo terikola. Tewali alyogerako obusubi oyogedde ekitono baalitemerako ettaka. Tewali alyogerako nti gye liri. Ne bwe nawandikira Chief Justice eyawummula mukulu Bart Katuleeba akole byalina okukola mu tteeke obuyinza obumuweebwa. Bano balooya bakimanya alina rules ne regulations z'akola. Awummudde nga tazikoze. Naye ate Kikonyogo Bamalendo Basempala bwe banajja bajja ddisa muki mu nkola. Kati weesange nga tofunye mukisa kuvunaanibwa mu gavumenti yo ng'ogenda kuvunaanibwa mu gavumenti endala. Ebimu ku byadde bindeeta era ebinnuma ennyo nti mu kibiina kyange ng'ate kyekiri mu buyinza tulemereddwa okudirectinga policy ku nsonga y'obuli bw'enguzi. Era ekiwadde amaanyi abatuvuganya nga boogera n'omuntu obawanise waggulu kuba biboogera bituufu, ne bona obakwata n'obasibanga bye bino bizonto. Mpulidde nti baabitadde. Naye ne bona abakwata n'obasibanga bizonto, abantu bye boogera ku nguzi biki bituufu. Kati gavumenti yaffe kyeremereddwa ey'NRM kwe kubeera ne police, era nga bw'ogambye nti kati luli tubadde tubalaba nga babakubisa buggo buswanyu. Kati tuvudde ku buswanyu kati tubagamba nti baafunye ale retirement. Era walabye jjo mukulu by'Abakama ngaga nti nedda bali tebaabagobye basazeewo kuwummula nga bukyali. Niyo wadde omutulya maaso ng'ayogera. Naye gwe ani awummula nga bukyali in the middle of an election. Akalulu katandika kookya gwe ng'owummula nga bukyali. Abakozi 8 senior mu electoral commission. So it is a new normal ku bantu abamu, kufa abamu abali mu NRM nga twagala embeera ekyuke. It is not a new normal. Era bannanga abo mbawa amagezi bukiba kisobola beetwale mu kooti through private prosecution. Bafune ba Kikonyogo
babawaabire, bafune basimbwa babawaabire, bafune bamalende babawaabire through private basobole okuvunaanibwa mu gavumenti yaabwe naye bataakikole ensi tejja babeerera nnyangu. Maaso awo wetukola ki? Wetugenda kuba ebintu bingi. Enguzi, bwe twogera ku nguzi, bino abantu bibalaba bitono. Era Kaddu Mukasa bino bye mwogerako ku nguzi bitono. Enguzi efumbekedde mu budget process eyo temugyogerako. Tuyisa budget ne muwulire n'ebweru nti obutuliriyonizi 49 ze zigenda okukola budget. Naye buli budget kati bamukulu Sempala be bali mu parliament. Buli budget lweyita abali b'enguzi ne batoosinga buwayini. Nga ku trillion 49 nga bagamba ekyaffe kyayengedde. Ku 49 nga bayinako trillion nga 10 zaabwe. Kubanga baziyisa mu budget process. Kyekyo okulaba nti ebintu bingi biteekebwa mu budget naye n'okukolebwa tebikola ki? Tebikolebwa. Sente ne zigenda mu district kati Gulu City yakomezaawo buwumbi 12. Naye ojja kwesanga nti baabo baboyereza eggulu nga buli nnaku 3 budget eggalewo. Ngera bakimanyi bulungi nti zigenda kudda. Naye ezo ezikomawo mu nnaku 3. Naye ezo ezikomawo nze naawe bwe zikomawo situmanyi gye zigenda. Twawulirako lumu ezaava ekiruhuula n'esibira mu Bank of Baroda. So bannayuganda y'omusuubuzi omu naye bamumanya tumwogere mukulu Kirumira neziyitirayo zagukira ku akaunti ya mukulu Kirumira kati ne buno obuwumbi 10 mbadde mu parliament emyaka 5 tewali mubaka wa parliament asobola kumonitoringa consolidated fund. Tewali. Era ebipapula ebiva mu finance bye batuleetera mu parliament nga bwetambula naffe bye tukola ki? Bitugoberera. So sente ezibbibwa nnyingi nnyo kyekireese ba mukyala Malende bano okubeera ab'amaanyi kubanga abantu mu kyalo banyigiriziddwa nnyo olw'obutafuna services ze bandifunye. Oveeyo ntuuse wali ewuwo. Wava wano ne ku lw'omukaaga oluwedde ng'otugambye ogenda kuggyayo mpapula kwesimba ku bwa chairman wa NRM National. Ng'ogamba Mr. Museveni oyagala asigale nga ye president yenga tomuwakanyiro oyagala akomewo mukamaawo abeere president wa Uganda. Naye ayawula obwa chairman n'obwa president. Ng'ebibiina ebirala bwe biri DP eyina chairman nebeera ne president. FDC eyina chairman eyina president ne other parties okujjako eyo yokka. Naye twakulabye wajjeyo empapula. Derek bw'omufuna Honorable Simbu omulaga ku bantu ng'afuna empapula ze ne byanaaba ayogedde oluvannyuma. Naye nga kyetumanyi nti nomination za NRM kuba chairman bw'ekibiina za 27 na 28 bwe mbaserabidde ye Monday ne Tuesday. Ne lwagenza okutuuka olw'okunanga ate bamaze okulangirira nga ne nomination tezinnaggwa nga mukamaawo tewali amuvuganyiza. Empapula ze wajjeeyo wabadde naawe oli mu bya Katemba Amarura style ekisookera ddala afuuse kizonto baagala okunfuula kizonto naye siri zonto. Okusoma kwange okutono kwemmanyi mu bigambo by'oluzungu sitera kujja ku TV na mpapula naye olwaleero nze ne roadmap y'NRM eyasayiningiddwa Tanga Odoi. Era Tanga Odoi yagisayiniza emabega ne ku buli page nga ye chairman w'akakiiko akalondesa mu kibiina ky'NRM. Yatulambika bulungi mu gundi ye roadmap. Natugamba nti ennaku z'omwezi ndowooza kansa amanyi okusoma wano bulungi. Yatugamba nti ennaku z'omwezi 2 wakati wa 2 na 22 abeegwanyiza ekifo ky'obwa ssentebe bw'ekibiina ky'NRM, abeegwanyiza ekifo kya flag bearer ku bwa president mu NRM, n'abeegwanyiza obwa first ne second vice national chairperson, n'abeegwanyiza ba chairpersons aba regions emukaaga. Ku lunaku olwo muyina okwe-expressinga interest, bino kambyogere mu luzungu, online expression of interest and the picking of nomination forms. N'atugamba mu remarka ye nti aspiring candidates express interest and pick nomination forms. Era nange kye nakola nagenda mulago okwegwanyiza kwammwe nendaga okwegwanyiza kwange ne bampa ne form n'engisayininga ey'okwegwanyiza kuba ebyo online byabalema twabirinda ku online ne bitakola ki ne bitajja
neŋŋenda physically ne batubuulira nti online byakoze eki byaganye ne bampa foomu nenjijjuza ne bampa foomu endala 2 ne bampa ne road map eno mu kafayiro ke bampa n'ebifo ebigenda okubeera contested for foomu nenjijjuza era ne bampa ne expression of interest number eri 04 etandika 0000 emu3 ne bagimpa ne mu kitabo ne mpandikamu era ne bafulumya lisiti abaalaba ku lisiti ya nga 21 abantu abakajjayo empapula 21 lwazibira twali 2 ku kifo kya chairman era nga lisiti efulumizibwa Tango Ndoyi nze yesimbyewo mu kalulu nammwe munanjulira bwe mugamba ku road map ne bateekako nti nga 27 luluno wano 27 na 28 nomination for presidential flag bearers stroke national chairman n'abalala balinga bwe mboogedde mulimaka ne bagamba nti candidates get nominated at NRM East headquarters nze mu kutegeera kwange mba mmanyi nti ffe abaatutte empapula kati bwe tutuuka nomination tuzizaayo ne beetegereza oba ebisaanyizo byonna mbituukiriza ne bagamba simbwa kino tokituukiriza ddayo bwabeera wakyaliwo katayimu akatuukiriza ensonga eyo nenjituukiriza nenzirayo tayimu bwe nnema okukwata siddayo era awo ne bagamba nomination closed kati abo abali nominated be bateeka ku lukalala bwaba basukkamu mbe bagenda mu kalulu bwaba ali omu abayiseemu ki unopposed kati simbwa bwe namala okufuna 2 nga bwe namala okufuna 2 nekuba ku basajja kuba kana akalulu ke tugenze mu NRM kanjawulo nakyo njagala abatula bakimanye bulijjo tulonda okuva ku byalo ne tulonda structure okuva ku kyalo ne culminatinga into a delegates conference kati mu delegates conference ne tulonderayo abakulembeze baaki b'ekibiina obutafaanana nga bulijjo kati tugenda kulonda ebifo 9 byokka mu kibiina ky'NRM eno wansi tetugenda kukola ki tetugenda kulonda bwe mmala okiraba ku road map neŋŋamba wano bayinza okunzannya obuki obuzannyo nja kusaba oyite mbufu ne mbawandikira ne mbasaba amateeka agagenda okufuga akalulu tebaagamba laba olunaku bwe lutuuka olw'ennaku z'omwezi 22 Tango Ndoyi n'alangirira nti Museveni ayiseemu nga tewali amuvuganyizza President Museveni tannaba kubeera nominated bagenda mu nominatinga ku Monday oba ku Tuesday kati nebuuza omuntu atannaba kubeera nominated eya expressing interest nga nze ayitamu atano opposite maybe honorable Simbwa nga bogamba amateeka tewagala oba agamwe gagamba nti oli bwapiikinga n'atuukiriza ebisaanyizo ku olwo omulala n'atabituukiriza abeera n'opposed lwaki ngamba bwentyo kuba eno gy'ogambye tubibaddemu ebbanga ne mu constituency ne bw'obeerayo bw'omu bw'oti eyapiikinga empapula agenda okwesimbawo tebakulangirira until nomination day sembayo ng'ekelozinze nga tewaliyo mulala azze lwe balangirira nti kati tewali akuvuganya naye wammwe bwe kiba ne nomination day tennatuuka ne balangirira nti ono tavuganyiziddwa gayinza okuba gakyuka kati bye tugenda baloya bange ku Monday eno twamaze okutegeka empapula twadde genda mu kooti ggulo ne bamala okutegeka empapula nga obudde buyise ku Monday katugende mu kooti yeneetulamula okutulambulula oba omuntu asobola okubeera declared unopposed nga tannaba kubeera nominated nina kyenkweralikiriddeko ekooti eyiyo erinnya liri ba rebel MP liyinza okuba lyabavuddeko ne lidda ku ggwe asiri rebel ngoberera maki amateeka gengoberera gebewandiikira Honorable Sekikubo Tinkasimire Nsereko n'abalala tewali kye baakola kimenya mateeka naye baayitibwa rebel MP tebagondera ekibiina kye kyali kigamba abayinza okuba babayita ba rebel kubanga bagendako ewa Kyagulanyi sinna bagenda wa Kyagulanyi
nkyali mu mateeka g'ekibiina ogende wa Kyagulanyi byava wulira ogende wa Kyagulanyi Bobby bava mu parliament nga baganye okukkiriziganya n'ekibiina ako kujjawo ekkomo ku myaka gy'omukulembeze kati nze sinaba era olwalonda nga tebakkiriziganyiza ne babayita rebel kati nze sinaba kugaana kukkiriziganya na kibiina singa ekibiina kikola bye kirambise mu mpapula anti gwe ate ekikyo kiri waasi wakanya mukulembeze wa kibiina yennyini kati omukulembeze w'ekibiina era nayogedde ensi n'ekitegeera abakulembeze tubawa bitiibwa naye abakulembeze situbatya kubeesimbako kubanga ssemateeka w'NRM ekirambika bulungi ndi oluvannyuma lw'emyaka 5 ebifo byonna mu NRM bibeera empute buli omu alina kusonga ku kyakola ki kati nange wentuuse omwana okuweereza NRM eri movement enkadde nempereza n'NRM empya okuva lwe yatandika nange ndaba nti nsobola okuweereza ku bwa national tonafunayo simu yadde eva wa secretary general okubaako kyagamba tewali kye balina kuŋŋamba kye balina okuŋŋamba kimu kyekiri mu road map kyekiri ku road map okulaba nti neesimbawo ne bwe nnaawangulwa nga mpanguddwa mu mateeka nga mpanguddwa mu mazima mu bwenkanya nja kukkiriza ebyo ebivudde balinyamu information emusewo omanyi kooti za Uganda ku ebyo bya politics ebyamu jaji kyakola alabya dentenge eri wali naye nga akiraba nti nte ninaga nti proving anti nte kati yegundi yire test joina ente abagiraba nti nte ninaga nti prove nti nte akati ojja kuvaayo nga yakugambye bw'omunyonyola nti erina amayembe mawanvu ekaaba nti mmo naye njiwulira naye provingira abantu nti nte ajja kubuuza nti embuzi yo teyinza kukaaba nti mmo ngenze wa kanso Shamim tukusabira bantu kembadde njagala okutangazaamu katini nti bwe mpulidde Honorable Simbwa ng'ayogera mbadde neebuuza kibuuzo kimu nti akyakolayo ki kuba okusinziira ku byennyonnyola eggwanga lyonna olabya ddala takyalina nsonga lwaki aba belonginga ewantu already walaba nti bennyini baparticipatinga mu kumenya amateeka in broad daylight mpozi n'ensonga endala njagala kwogerako ku Honorable Kikonyogo ne Simbwa kye bayogedde nga bayozayoza omubaka Kyagulanyi Ssentamu olw'okukola party naye maybe kye njagala okutangazamu nti fe okwawukanako n'endowooza yaabwe fe tumanyi nti ekibiina ky'ebyobufuzi kiina kuyamba buyambi erina kuwaira bwezi platform gy'okozesa mu mateeka okutambuza ensonga so si yekowa gy'ogamba nti gy'ogenda okusinziirako okubeera ng'otuusa bannayuganda gye balaga olw'ensonga nti olw'okuba nga tuba mu bibiina byaffe eby'enjawulo tuba ne constitution zaffe ne aspirations ez'enjawulo era buli kibiina tageti yakyo esooka kuba kutwala buyinza naye ate jjukira nti abaagazi b'enkyukakyuka babeera wonna nga mulimu n'abatali mu kibiina kya byabufuzi kyova olaba kyenterezaamu wano nti Kyagulanyi okubeera nga principal people power movement tekimufuula nti abadde mutono kati yageze olw'okuba yakoze national unity platform wabula ekyokubeera nti ye principal people power movement kimufuula kuba nti munene nnyo kwagamba aba mugazi kuba mu people power movement bonna abantu akola ki ebibiina byonna abisika era kyekyo munnayuganda oli ye kye yategeera kyova olaba nti buli wogenda bagamba people power lwaki owa FDC agamba people power owa DP n'agamba people power atali mu kibiina n'agamba people power so Kyagulanyi okubeera nti ye principal people power movement takendeerako mu maanyi olw'okuba abadde talina kibiina wabula abeera mugazi nnyo n'okusinga bwali yes kyova olaba zino zonna parties zonna zijja under ki anda amre chembadde njagala okutegeeza nga sina kudya kansooka embuze yona Simbwa kamuko omugambye singa banaakulemeseza ddala wali wogenda n'olaba nga wakola byonna byoga nti bimenya amateeka oli mwetegefu ogende wa kanso Shamim kyengamba okujoininga people power ekisookera ddala FDC eri kumpiko ekisookera ddala nti munnabyabufuzi yenna si kante nti yakabira luli nekakati waka statement eyo Honorable Latif Sebagala naye yagikola yajja ku bwa road mayor nti tadda mu MP kati yabivuddemu n'agasika nte lwaki njogera bwentyo nti olwaleero national chairman wange bwe yali ava mu UPM n'okukiwanduukulula teyakiwanduukulula era kikyalina kibiina gyekiri eyo naye yali wa UPM era yagitandika naye ate gatanaba kwegatta ku UPM ajja akyogera lunye nti yabeerako mu DP n'abeerako ne mu UPC kati olwaleero ye chairman w'NRM wenzikiririza ne Malende wamu nti ebibiina by'obufuzi bino tubibeeramu
nga emmotoka vehicle okututuusa gye tugenda naye nga si era last resort nti ne bweba toli mu mmotoka totuuka amakubo mangi agasobola okutuusa gy'ogenda mulimu eggaali mulimu ebigere mulimu emmotoka mulimu train ne pikipiki omuntu bw'onyigirizibwa nga bw'alaba Floyd nga takyasobola kussa osalawo ebintu bibiri either okufa oba okwejjako evviivi n'osobola okussa ogira okomaawo akansosha mu Malende tuli mu scientific campaigns nga bwe zaayo ba digital ba scientific whatever people power akibaddewo ekisinga bonna boyinza oga nti abakulembeze bonna bali mu people power bagamba tetujja kukola scientific nga bwe bazitugamba ndowooza kiyinza okugendako ng'ewakikonyogo mu defiance nti muganye okukkiriza akakiiko k'ebyokulonda yeyo enteekateeka gye kaleeta nga baga basinzidde ku bannasayansi ne bwe mugenze mu National Unity Platform embeera ejja kusigalayo emu bwe kiba nti nesigalayo emu temutidde covid jjukira Honorable Simbwa gyatandikidde gyatayogedde Madagascar gye bagamba nti bavumbudde eddagala habo eriyo kutema mirandira gya miti bikoola bya miti bikuta bya miti kati ate abalwadde beeyongedde tutandise twakafiirwayo omuntu omu mugamba temugenda mu scientific campaigns kirwadde bwe munaagenda nga bwe nalabyeko bw'onooba ofunye ku bifaananyi Gerard ne Adam ne Derek mubimpaako ng'abantu bapikinga forms ku headquarters za people power ekirwadde kino temugenda kukoma ku bantu abo ogatteko n'ekya Honorable Kyagulanyi buli gyagenda nga bitabuka bwagenda ku radio bwagenda ku TV waliwo n'abakwatibwa mugenda kizanya muti ekyo scientific campaigns zemugamba temujja zikola n'obulwadde n'ekya Honorable Kyagulanyi mutandise n'okufiiramu abantu gy'abaava kibi nnyo era naffe tuli bennyamivu nnyo olw'ensonga ez'abantu baffe ab'enjawulo abafiiridde mu ngeri ezifaanana bwe zityo naye kyenjagala okwogerako ekisookera ddala nti naffe nga people power movement oba nga National Unity Platform ensonga y'obulamu tukitwala nga kintu kikulu era Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu zakati alinako n'erinnya bamutataata corona y'omu kuba spearheading oba spearheading a fight against the coronavirus yes era na composing n'ennyimba ez'enjawulo so n'abeera na ambassador on the world level ku issue ya coronavirus so ensonga y'ebyobulamu tugitwala nga kintu kikulu wabula ekizibu kyaffe kye tulina mu Uganda olwaleero nti mu Uganda ekintu kyonna bwe kiba kikolebwa waliwo wano kye tuyita double standards ekizibu kya Uganda si kuba nti obulwadde buyinza okuba busobola okwalawinga gondi open campaigns oba open rallies oba nedda naye olw'okuba nti wano double standards zibeera applied kizibu nnyo omuntu okwesiga gavumenti oba ligimu kyebeeyogedde ekyo kiviira ddala wansi mutuusa obutesiga gavumenti n'ebikwata ku byobulamu kiri bwe kiti kati bw'ogenda olwaleero wansi okonvisinga munnayuganda nti ekintu kino tekireeteddwa mu mutima bulemesa bannabyabufuzi abavuganya gavumenti eno okubeera nti bafuna omukisa okuinteractinga n'abantu be n'abantu abalala bagenda okwetaba mu kalulu naye mbu kireeteddwa lwa bulamu bwabwe kizibu olwa double standards nti Honorable Ruth Achenge bwe twadde tumulengera mu nsonga eyabaddewo abange ki ekigenze mu maaso Honorable Zakibu era agaba emmere n'akwatibwa n'akubibwa katattibwe ate abalala abalengerwa tetulabawo prosecution yonna so ensonga seejo zokka examples nyingi so problem eri mu Uganda nti gavumenti ne bwe yandibadde yandirese ekintu nga mutuufu kyandibadde nga kyekituufu okukakasa bannansi nti tekireeteddwa lwa mutima mulala bwe buzibu kati bannayuganda balina endowooza ate nga bagikkiririzaamu nti ekintu ky'okugaana public rallies kyagendereddwamu kulemesa Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kusisinkana abantu batya omukisa okumu omukisa ogwo nti buli ensi eyinza n'okukola ki balaba ng'ensi egenda okuggwawo olw'ensonga nti buli muntu alina ennyonta ey'okubeera ng'amuwuliza ate n'obutawa banne abalala opposition activists abalala omukisa okulalinga n'abalala bonna tebajja kukuba nkoŋŋaana tebaganye Bobby yekka Mr. Museveni tajja zikuba anti enjawulo eriwo
ye munnayuganda gyalabagamba nti Kyagulanyi ono azze alemesebwa ebbanga lyonna yadde okusisinkana abantu abakola ki yadde ne bwe yali agenda bugenzi kulonkinga gundi ku popol yadde okuba ekivulu kakati guno gwokka gwe mukisa gw'abadde alina mu mateeka okugamba nti Raale nga Museveni tasobola mukwatako yadde regimu eno kakati neereetebwa scientific so issue ya double standards ye problem so eyo be balina okutereza hausi yaabwe nti bw'oba osazeewo okuleeta etteeka olina okukakasa nti lyaplayinga ku buli muntu oyo omuntu asembayo owawansi alitegere nti ddala mu butuufu lino etteeka balireese mu buki mu butuufu ensonga ey'okubiri yeyokuba nti nno tulina hashtag gye tuyita say no to scientific campaigns hashtag eyo ekigendererwa kyayo tukalinzeemu message ey'ebizibu ebyenjawulo munnayuganda oyo wa bulijjo byayogerako nti bannange ekintu kino ki scientific campaign mukireeta ffe tetwandiganye naye mulinga nga abatufulumizza akalulu tetuyina mativi abalala abamu abalina tv tetuyina sente za yaka zikiro obeera oliwo ti mudire tv nevako bevyu then tuyina ekizibu amasannyalaze naffe abagayina gali waggulu nnyo olumugakola ki gatulemesa omusolo gwennyini guliko tax monthly oba okyalaba bwoti neezikira okitegeera kuliko ebintu bingi there are so many factors so tugamba nti hashtag ya say no to scientific campaigns message yaffe gye tusindikira mu Museveni ne government eno ennaku ze basigaza mu buyinza tubagamba nti kino kye muleese mu addressinga wakiri challenges zino osanga munnayuganda n'agamba nti okay challenges ziri addressed katukole ki naye nakyo baganye kikola wano twali mu covid nga bagamba amazzi munaabengalo tugamba wayi government yaffe ya Uganda kale eyizo okulema okutusasulira amasannyalaze n'amazzi naye kale ejja kusasulako ekimu nga tukyasasula bills ez'amasannyalaze n'amazzi buli kimu tewali yadde ekyasalibwako abasuubuzi twakaaba naffenna buli omu wali tibannange renti gavumenti eveeko ebeeko kyeyogera bank of uganda abaloans baveeko kye baregulatinga buni kimu tewali kyakola ki kati bannayuganda bagamba lwaki policies eva we ziba zireetebwa n'embeera yonna lwaki gavumenti eno ekola ebintu nga yo eringa etafuddeyo ku muntu waki so double standards at the end of the day abantu bagamba nti bino ebya scientific tebigenda kukola ki n'ekirala otadde abasuubuzi bakola wansi eri mu kikubu wajjirawo wati ne bakola batya kakati bw'oteekawo embeera nayo yennyini eraga abantu nti they can transact freely ate n'obagamba nti naye ate ku Raale temujja kwegatta omuntu tekimakinga sense gyali jukira nga covid yakajja abantu barespectinga nnyo nga abantu besibira ne munyuma ng'otya n'okufuluma because embeera eyaliwo yali eraga ekyo kakati embeera eriwo mbuuzeemu kuwona Bosimbwa kuba kino ndowooza kimukwatako nnyo mu kibiina kye Council Shamimu konsani ye eyinza okuba ye y'abalabi bonna mu kiseera kino abalala bwe bakuba enkuŋŋaana bagaanibwa byonna byayogedde sijja biddamu nasembeyo okulaba ne minisita wa justice Professor Ephraim Kamuntu nga kubi olukuŋŋaana ewaabwe Shema whatever naye yasoose n'atuuza abantu mu kyaki ng'atudde mu kyaki bw'ati jjukira ne ku luno Mr President bwe yabadde ayogera yagambye kyaki zigira zirindako okuggulawo naye Professor Kamuntu n'atuuza abantu oba yabadde ekkanisa oba kereziya naye yabadde ekyaki n'atuuza muli abantu aba NRM n'abakuŋŋaanyiza omu kwe gakyaki yakubyemu olukuŋŋaana tavunaanibwa n'avaawo n'adda wabweru ne bamulaga nga ali mu bantu ayogera bw'ati nothing happened konsani ya Shamimu olowooza omuntu tagitwala nti ntuufu mulemesa ludda lumu kati ne mu Uganda waffe gwe tubeera naye wano Fred Bamwine simanyi oba namulayo ku BBS mukono n'agamba aba NRM mugende maaso tewali ajja bakwatako nanke nyini namulaba naye ekyo kyoyogera tekinyiga people power yekka naffe mu NRM abantu abalina mu busitale kyempita the other voice naffe kitunyiga dissenting voice era naffe tukkaanya nti embeera eriwo kale ne bwe yandiganye Raale zino ennene naye yandikkiriza bannabyabufuzi okutegekayo kye wandiise regulated meetings nti ne bwebeera mbeera yakazigizigi kasitokkiriza akalulu okubeerawo ekifuula akalulu okubeera ak'obwenkanya kwe kusobozesa omulonzi okuwuliriza gwagenda okulonda naye nsonyiwaamu awo regulated meeting Honorable Simbwa bayinza okuwa Bobby nti agenda kukyalako egindi nti regulating aba n'abeerawo kati gwekyo kiraba mu mbeera ndala naye mu mateeka bwe kibawo ekiri mu mateeka bwe kibawo ekiri
ne Bobby ayagala nnyo abantu abalamu. Yes. Era bw'oba okimuwadde naye ayinza okukozesa omukisa ogwo n'agamba nti tugeze bwe mba ngenda ekaamwokya nti nja kubeera ekaamwokya naye n'emulago mbeerewo. Kati mwabe emulago munnindirewa emulago. Naye ng'omuwadde omukisa to interact with the voters. Tewali kalulu ne mu nsi zonna tuzirabye gye zigenze mu maaso. Ne wali corona omuyitirivu. Bw'otakkiriza mulonzi ku interactinga n'alonde ne gwagenda kulonda. Akalulu ne bwe bakalonda tekasobola kubeera fair. Kanzire wa kanso Shamimu amaliriza ensonga ye ngende wa Honorable Sempala. So kati mungibeera efaanaganako bwetyo. Ffe tuba tulina okuyimirira ne munnayuganda oyo yennyini akwatirwako ensonga ate oyo ligimu eno gweri nti kati ate efudde etafaako oyo omuntu owawansi asookerwako. Omanyi ffe twakola analysis ne tulaba nti ebizibu bya Uganda ebisinga bwe bivudde gye bayita business community oba informal sector ebadde neglected nnyo ate bw'ebadde erisibwako amateeka ng'emisolo ebintu bibadde hiked byongezeddwa nnyo n'emisolo. So informal sector buli webeera ng'eri over affected, it affects the whole economy. Kwa bavaako omusolo mungi nnyo, ba employing abantu bangi nnyo, bakola ebintu bingi nnyo. Kakati abantu abo tulina okwogera olulimi lwabwe kubanga be ba majority, be basinga obungi ate decisions enkulaakulana y'eggwanga lyonna olina okubanga otaddewo ekkowa era n'abasinga obungi ate bali directly naffe ffenyi tuliyo beneficiary baabwe kubanga bwentula mu ofiisi yange munnamateeka omuntu wampagira mu mirimu gyange n'agamba nti nina ekintu kyange kyentambuza munnamateeka ngayidinga wano yansasula ewa informal sector. So eggwanga litabanguse nnyo nesoba nti informal sector eno eneglectingiddwa nnyo ate naffe tubiromya ku informal sector at one point Shamimu ndi munnamateeka naye ate nina business mu kikuubo kati buli bwo affectinga buli bwobeera nga group eyo togifuddeeko obanga olina engeri gy'oginyigirizaamu kya affecting economy. So kino ekya scientific elections olulimi lwe twogera lwero olulimi lwennyini bannayuganda lwe bakola ki lwe boogera era tusaba busabi banendaku zaabwe zibasigazzaayo batereeza akalulu bamanye nti ddala mbutuufu ekintu kino eretuwakira tukikoze eki nga bw'oyogedde kitu kitulemye nga bw'oyogedde Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kati buli wagenda kwegamba kati ate nakyo kya scientific gundi gye baali sikatero yabafuukidde ekizibu era katuwulira batandise okugoba abantu kwa twawuliddeko nti omu ku baakyaza eno ejjinja bagamba mugobe mulala basooka kumusiba kati yayimiriziddwa ku mulimu naye nga tukyanoonyereza nga legal team kyekimu ne ku electoral commission olw'okuba nti ekibiina kino ekya National Unity Platform kyazuuliddwa luvannyuma nti kyawandiisibwa nga Kyagulanyi president twawulidde ekyo nakyo twakiwulidde nti bano omunaana intelligence y'aba Honorable Simbwa mwagikuba ekimmooni twagikuba ekimmooni kati bwe twamala ogikuba ekimmooni twafunye mawulire nti bano omunaana nabo baagobeddwa kubanga baasobola okuwandiisa ekibiina nga Kyagulanyi ye president regimu nga tetegedde era nga kumpi mwaka mulamba so tuli mugezaako kati kunoonyereza ffe nga baligo okulaba tuyambye tutya abantu baffe bano ababeera affected nga bakoze ebintu bye balina okukola mu mirimu gyabwe naye ate ne bamaliza nga they are victims of circumstances. So bikwasa ennaku naye nga tulina okubba olubeera kampiteke wa Honorable Sempala scientific campaigns zino waliwo obuzibu mu scientific campaigns singa Honorable Sempala toyina radio yiyo bino byonna by the way mugende mugambe ebibiina byammwe bajje balabe mangu sales department CBS time eno gye tubawe neetera okuggwako ng'okujja wano watekwa okubaawo okusasula kuba zijja kuba campaigns naye Honorable Sempala toyina radio yiyo time ejja kutuuka oli mu campaigns nga buli wamu njogedde ku ggwe nga ntegeeza n'abalala bonna abanaaba campaigninga mujja genda onoonyeza Bobby akalulu ogende Rukunjiri osangeyo radio yawa NRM anakuwa tokkirizibwa kuba lukuŋŋaana osange TV oba yawa NRM oba yawa kibiina ekirala kyotokkiriziganya nakyo oba eri private tolina zindi mu kiseera ekyo naye tugere ddala ow'ebyobufuzi bw'anaakugaana ku radio ye eba ku TV ye akalulu ogenda kanoonya otya akali scientific bwe agamuwaliriza radio yange tewali teeka limpaliriza Sempala kwogererako tunakutuuka waliwo obuntu bubiri omukulu oli bw'ayogeddeko bale njagala nnyo so dakiika emu number one ekigambo ky'obubbi mu NRM okyogedde bulungi nnyo era nkuwagadde n'ogamba nti akuba awumba engalo ogamba mukkiriza abantu batubbe nemubakuba
ne mubakuba n'okuwumba engalo era mwagala bavunaanibwe mu regimu yammwe musobole obbawumba era bombagambi ekyo kibi nnyo Sempala concept togitegedde omuntu abbye nga obbye kati tekikuyamba nti bakugobye bugobi ku mulimu gwe nolowooza nti bikoze eki biwedde tebiwedde actually kiwasoose yagambye nti omusango teguvunda kati yandibadde nze awo nategeddewo naye nze njagala mukikole kati mwe mwennyini kubanga mwe mu gavumenti anti ffe twakikola abaagala nekigaana ate mugambye amanyi honorable Simba yaleeta etteeka naleeta etteeka neriyita naye baalitemera President Museveni n'alisayininga naye Chief Justice sitya nakwogera ku mpewo ya BPS Chief Justice wa Uganda abaddeko mu Katulebe namuwandiikira ebbaluwa nze kennyini nenjetwalira mu ofiisi ye ne bagirisiivinga etteeka limulagira okubaako byakola yagaana obikola atuuse kuba mu ofiisi nga tabikoze kati nze Simbwa nkole ki kwata ensonga ogimalize obudde butugoba muleke Honorable Sempala okkiriza okubbira nange wenziba tokola ki kubanga ekyo kyekiri mu gavumenti abali waggulu bonna nabo bonna baliko question marks akati bwobanga taata abikola kati nze omwana onsobera kukola ki era bwe bankwata ndozo obiraba that moral ethical question eba nnene nnyo era waliwo ebintu ebimu bagambye genda ku mutimbagano ogyeko fomu tibagitaddeeko ate kakyokaya nagi bw'okyodeza DNRM yalemererwa okuteekayo fomu anti waliwo options bbiri bweyagalogera ku mutimbagano oba ginone ku plot 10 n'enginona ku plot 10 nkubuulire kali kaali ka indicator tebakwetaaga naye bino tekiraba akati n'ekirala kyenjagala nga nzigira ku mugundu regimu eno erina ebintu byekola infact olwensirika neŋŋamba naye bwe nadda mu paalamenti nga tumaze okuwangula nga nange ndi minisita obanga ndi ku luuyi olwa gavumenti nga bwe kigenda okubeera n'ayogera ki kuba mwe mutuwa ebyokwogera biri obiraba bizondo obikutte ng'obigobye ate kati bonaobita binaatereera oba era bigenda kufuuka bizonto ddala akati kyentegeeza ndi mulina ebintu bimukola nga byange n'abagenze ku poliisi okunona bannaabwe bali ekyabakwasizza n'abagenze ku poliisi abalala bakomediya ate kyebakoze nga balina ku poliisi kyentegeeza ndi gavumenti nja kukubuuzaayo ku bizonto katono nnyo nga tumaliriza lekaho tugenda ku nsonga eri ensonga ya scientific elections gavumenti yennyini yegivuluze kubanga toyinza kugamba nti gavumenti oli serious ocontaininga covid oli serious okulaba nti abantu baffe bonna baba safe n'okola gavumenti byekola n'ogamba abantu mubeere eka tuleeta emmere owulira emmere nemala emyezi 2 tetuukanga nekakati tetuukanga kati basuubira kukola ki n'olyoka otuula by the way simanyi nakumanya by the way newe yatuuka omulundi gumu bawakira 6 myezi 3 nga ndi mu cabinet kino nkyogedde emirundi mingi netugamba nti abange masks zisoboka katuziwe abantu bonna wakire miliyoni 3 buno obwana obuto buyinza okuziira kabwe busigala ewaka masks miliyoni 3 ng'okimanyi tolina na factory ya masks ng'okimanyi ne procurement processes zitwala emyezi 2 president n'oyimirira n'otuula n'ogamba nti in next week ndeeta masks kakati buyinza togamba mu mbeera eyo Sempala Kigozi Emmanuel Ssajja lyabeene nzikiriza nti no oli serious ku nsonga ya scientific elections njagala okutegeeza ssebo mu bulamu buno kyowa kyokufuna tosobola kusiga kasooli n'osuubira bijanjaalo tekisoboka gavumenti tekyalina moral authority n'ekintu ne bwe kiba nga kituufu ddala nga covid bwe tumulaba nga bwe tumuwulire by the way Katonda mulungi nnyo ku Uganda era gavumenti ete amasinzizo twebaze Katonda waakiri kubanga ekitwetolodde kyonna abafa abaggwawo ne wano tibiriiwo ne gavumenti yenye teri serious ku kyekola owulira kwegamba ekigambo kinene nnyo kankusembyeyo n'akagambo abajamani
East Germany ne West Germany jukira bwe bakyankalaniranga byekiri mu gavumenti olwaliro nti bye mukola era byebyo bivundu byonna. East Germany ewalana West Germany mu kuwalana okwo ne bakola ekyobusiru ne bakwata gabbage wa city namba ne bajja ne bagiyiwawa ku side ya West Germany. Bano bagenda okukeera ku makya ne bagaa kino tukikoze tutya. Bo ne bagenda mu supermarkets ne bagula amata ne bagula emigaati ne bagula buli kirungi kyonna bagendera ddala eri ku factories ne bakitwala ne bakiteeka eri ne babagamba buli omu kyalina kyagaba. Kakati njagala kutegeeza bwe tukwakanya scientific elections, it's not in principle that we are tuli ku nsonga eyo tugiriko naye gavumenti eri serious ku kyekola era tulowooza nti ekikozesa esobole okubikola ffe nga situkola econtaininga ffeffekka. Era njagala okutegeeza nti bwe tuba nga twagala elections eziri free and fair, ogambye nti buli muntu awulirize, si kuwuliriza kwokka, no, live for the ground. Sijja kugamba nti nsamba mpiira ntuuke ku goolo nga goolo ogijjeewo nteebewa. Abasajja, I mean, it is an open fact nti Sempale Kigozi today ne bwe mba n'abantu 10 security enkubira bakuba ne baga Sempala abantu abazzeewo si meeting eyo n'omugamba nti bajjajja bavudde Masaka okiraba naye bagamba 10 people naye nga bali agulewo church gye baggala bo bennyini ze baggala naga mugigulewo n'atuuza olukiiko n'olabira ddenge ebintu bya tetujja kukkiriza scientific election okujjako nga nammwe mu practice ekikimu obusungu bulinnyo ogira okomaawo kikonyogo oyingirawo mwe FDC mugenzera mu defiance namwe ku scientific campaigns. Olwo TVM gye bambuuza ekigambo ekyo nti mugenda mu defiance naki nembaga yekintu kimu FDC egenda kugoberera constitution kyegamba anti constitution bakyusakyusa amateeka mu constitution. Electoral commission tekirizibwa kutegeka kalulu konna kali abunomu mu constitution tekikirizibwa bagikiriza kutegeka kalulu kakali ki nomu nga kali mateeka. In other words, the electoral commission teyekolera mateeka. Ninamu omukisa nti ne ku HSC nakola physics. Olwo kyetuyita practicals osooka n'obisoma nolaga nti byosome byonna byonna obiyise bulungi kati tulage practicals byosome bino kikole wali tulabe ngata kino nakino kijafuuka reedi okay kali kigatte kifuuke reedi naffe nga tukola ki nga tulaba concentrated sulfuric acid. Yes. Zinc granules. Nomala n'olwokugali kantekemu akapapula nde acidic oba nedda. Kakati omukulu wa electoral commission yatugamba okuteekawo bino zayita scientific elections. Yamala kwebuuza ku baani ba scientists. Mu Uganda ani chief scientist? Mbadde senamumanyi. Dr. Acheng. Kutumanyi officially. Waisamu communication yonna ne ba scientists bonna bigabo byonna babiyita mwani mu Dr. ani? Acheng. Wa health. Dr. Acheng tayogedde ne bannayuganda practically maya theoretically kyokka badde tugenda ffe ebbanga ddene yagende waabwerira agenze ku practicals n'agenda ku practicals n'abalaga nti mu biseera nga bino mukole kino nedda musobola okukola kino na kino na kino katwali mutawaana n'atuuka ne mu bantu bali najjako ne kamasiki n'akateeka ku ki ku mmeeza kati kikonyogo nzaani atasoba kwenkana mukyalo oyo atali chief scientist ayinza okuwakanya ebyakoze bana kikonyogo tuyinza okwewola abasoma bagiyita golden rule of the hypocrites naye ng'ekuyamba nti kolanga bwenkugambye so singa bwenkola naye ng'olaba kiyamba gwe kakati omukyalo oyo Acheng ayinza okuba alina n'obusobozi obwejjanjaba mu ngeri yonna oba alina protection gyewadde sagala kuwa information that golden rule ekola mu bya Katonda naye bino ebyokunsi ng'ekya bijja kubaawo singa mukyala Acheng yawulira nti mutuufu kyakoze kijja ku mateeka ye byasobola ali ku kifaananyi eyo ye minisita w'ebyobulamu Kikonyogo kyagamba abagamba okwambala masiki bwe yagenda mu bantu abo bonna nga ne poliisi emukuuma bw'atyo bwe yali kakati omukyalo wamaze okugamba mu bikolwa nti kyokola bwe kiti tekiri kyamutawaana nze newunya n'abaopposition abakyakaayana nze mbewunyanga nze Kikonyogo it's not official position ya party neze position yange badde nti nze omuntu gwesinga okwebaza mu Uganda ye mukyala Acheng okutulaga kyetulina okukola ndi ku ssaawa eno kikola ki kisoboka Kikonyogo embaale na misindwa omuntu yafudde covid akati gwe taata byowuliza yafudde covid ani yagaye nti yafudde covid
abasawo baki minister of health kati minister of health yekulaze yenyini tosobola okukola kino no yenyini okakasa covid lwaki mukulukadde mukasa akkiriza ekyokubagamba nti oli yafudde n'atakkiriza kinono kyakoze okiraba akati nze ku lwange okuva mu NRM akati nze wama sebo nganze kikonyogo bino bagayo ofisi yakala defiance basi kyotaka nakola defiance kola mukyala kyenge kyakoze ki kakati waba amazo kikona ku bilinga amazo kikola ne mukulu ka muntu eyakatwala etteeka erisembayo mu parliament latest yakasembo dite immediately after the following day n'abagandi bayibe nataddeyo bwadde ndoza mulimu banene nobiteekayo ne practically ndi wano bikola nakwata n'emigaati gye wali ne soda simanyi baddayagala gamba nti eno vinyo oba mugaati ne soda mu kyaki mu ngeri singa Jesus yadde physically nga wali muntu physically nga tali gundi nga oli yage yani badde akwata emboko n'akubani nakola last supper yandimukubye boko okuzanyira mu kyaki okuzanyira mu yeekalo nga bwe yabikola n'abira mukulu omulala eno bamuyita mukula Mike Mukula naye ng'era ali mu kyaki these people ndoza bakola kyo tuyita sakiririgo mu ddiini emu it is too much archbishop omuganye baganye naye gwe ogamba kiro kibi eri omuntu yenna except in my case naye amuze omukulu kikonyogo gwo olowooza otya ku bannaddiini abo ate abaggulidde bannabyabufuzi okukuba enkuŋŋaana mu kyaki ate bamwe babagaana okusabira ate kakati kiri bwe kiti nze ku lwange kusabira balina message ziri bbiri olwo kye bakulaga nti kino ekintu ffe tusobola okukikola therefore it is normal you can do it kati ze bengenda n'ekikola basirinayo tuteeka ndooza lyemmenye kubanga electoral commission yatugamba nti abasayantisi bali mugamba nti kati obudde buteredde ggulawo ngenda kugula osibwe yagamba mukamwake kati basayantisi bamulaze practical tebogedde nabwogezi mwebyo ebyokwogera emboozi birala practically bamulaze nti tusobola okukikola kati isi tekyalina mulamo gwonna gugiganyisa kugulawo laali bagiraze practically nze nagenda nakola physics kwekisa at least naye mbasa eyongerayo at least ekyo kimmala kenayigako kwekisi kandaga nti omukazi akulaze eki practically kati nze ku ssaawa kyova ne president yagezezaako okukisiigasiiga mu gundi naye nga kiri too late kati ku ssaawa eno tulina kubeera covid tajja kuva mu Uganda afuuse nga senyiga oba nga senyiga kati tulina okulaba twemanaginga tutya tumiitinge tutya tukendeeze tutya scientific eno election yagundi endala gyerimu embi ennyo bw'ogamba omuntu okwogera ku mpewo okimanyi kikonyogo oyinza okuleeta mwami Simba nga ayogera nganze eddoboozi nanjogerera ebintu ebiri quality eyabagulu okusinga nebinandibadde njogera abadde balowooza nti nze njogera nze nayogera ku leedi abamu nga njogera nga Sebuli Bamutumba nade nga Sebuli Bamutumba ayogera naye bw'oyogera okiraba mukama wange akati oli ayinza okulonda kikonyogo erubaga nga lowooza nti yadde kumbe Sebuli Bamutumba yadde akola ki yabadde ayogera ebya veti naye byabimanyi nnyo byesimanyi nakumanya Vicks omumanyi King omumanyi yayagalako okubwa kyemaani bw'ekibiina nga Honorable Simba naye twali mu Afrikaana nga tuggulawo byagundi ebyamateeka NRM watajjawo omuntu yatula mu ntebe y'NRM yakiikirira mwami Museveni naye Vicks Kingo yasobola kunayogera ekintu ku mpewo wano nga tomulabyeko physically gwe twayinza kuwa kalunga Vicks Kingo ng'ayogedde okiraba mukama wange ate bwe bamulabako naye bw'omulabako wali otegera ti omuntu bambi byayogera naye ndowooza obwongo bwayitirira ne busandukamu katono toyinza muwa kikalulu tovala physical contact ene binaki omugaso gw'amaanyi ati sebo olaba mwami baita bizonte era malirizo osibulira eddala bino bizonte obiraba bizonte ekyo nga kyaze wano ku mpewo taata nga tokirabeko physically nekikulukira ekintu toyinza kuwa kikonyoko kalulu nga zonte ayogedde naye bamulaba ko wali physically oyogera bulungi naye ono yasobola okukiikirira mu butuufu ye muntu omutuufu okiraba kati mwami gundi takyalina kyeyekwasa owa isi mukyala Aceng chief scientist mu ggwanga yatulaze practical kisobola okukolebwa naye siyambo kyemukayana nako tetujja kukkiriza tugenda kule constitution kyegamba ne mukyala Aceng kyatugamba isi terina buyinza kola kushayo nga Aceng amugambye kirala ngenzeke Honorable Simbwa kenagambyeko kabizonto kano manyi nabadde akantu ako sikagoberera nnyo muyina pumpu gye mwakawadde ate mukwata abantu bali nekatambula nekabunawonawonawona nagenze nenkawuliriza kigambo ku kigambo nembulwamu ekikyamu bagambye president wa Uganda ye Museveni owa security ye eri tumwine owa makomera ye byabashaija owa banka ye tumutebire
ne bagamba wa CMI ye Kandiho ne bagawa ISO ye bagenda ne byonna nga bagenze ne bagamba wa Electoral Commission ye byabakama ne bagamba UNRA ye Kajina ne bogira wa NSSF ye byaruhanga byarugaba kati sinategeera awo ne bagamba nti basosola mawanga kikekyo bwoyogera kati bwogamba nti kaddu mukasa muddugavu ayambadde ne saati nzirugavu nga ngambo era famitiana omanyi abantu mwenare abamu baagala nnyo okukola ebintu nga balowooza nti basanyusa President Museveni naye ng'ate twekuba ndobo amaanyi agakozeseddwa okukwata bizonto kusimba n'emmundu ezaagenza okukwata bizonto nze ku lwange ndaba nti twongera ate ekyakoleddwa ate kijjayo amakulu amakusike n'ebizonto ge batajjeeyo yali teyakifaako semateeka nti gavumenti gwatutta obuyinza kikkakatako okukola gavumenti eraga national character constitution kati abantu bawulira beekubye oba waliwo ekigambo kyenjagala okujjayo ne bawulira bubi oba bawulira si bubi ne balina empulira kati gye bawuliramu nti abazonto bayogedde ekiriwo fe abasinga naffe kituluma naffe abasinga kikola ki kituluma nti constitution kyeragira physically olusi kyetulaba kati bwogenda n'obakwata obanga alaga nti mubutuufu naawe okimanyi munda muli newakubadde bosi kye baliko ne naawe okimanyi kinyigiriza abaki tewali tteeka likwasisa muntu kwogera mazima omuntu alaba kyekyo ekifaananyi ky'abasajja abo beera olwaleero bwogamba nti beeyita bizonto ba comedians bwogamba nti simbwa mumpi siinaako buzibu kubanga nange saagala kubeera mumpi ate saagala kubeera muwanvu era ndi mumpi what I am kuba Katonda bwatyo bwe yakola ki kati bazonto be bayogedde buli kyomanyi okyogera buli kyomanyi okyogera mu ssemateeka wa Uganda tulina right ku ddembe ly'okumanya n'okwogera bazonto kye bayogedde nze sikiinaako buzibu kubanga kyekyo ekikola ki bw'oba oyagala obakwate tobakwata bw'olaba nga kye bayogedde kikyamu kyusa ekyo kye bakoze eki ogambe nti kati Sempala yakulira poliisi gundi Simbwa yakulira ISO ogambe nti Mike gundi Kikonyogo wa Bank of Uganda kanaba boogereko olwekyo njagala okusimbula abatulaba iba boogereko njagala okusimbula abatulaba nensimbula abantu ba Makindye East nensimbula abantu gyenzaalibwa kimanya kabonera nentegeeza bannaye NRM bonna nti ku Monday tukeera mu court for review judicial review okulaba nti ebyasaliddwawo mukulu Tango Odoyi kooti ebizze emabega tulabe ekigambo Kanso Shamim mu bigambo bye bisiibula balaga abantu nti omuyaga guno gw'ebyobufuzi mu muggalo gwa COVID tegubafuule President wa Honorable Sempala yakyogera emmome manyi mmome kigambo kibafuuka kya kivumo naye saga mu kitwa emmome mu Luganda omuyaga bwe guleeta bwe guti mu nnyanja ebyennyanja bijjiramu amazzi bwe gakuba ejjengo gwe kasuka ebyennyanja ku lukalu amazzi bwe gagenda okuddayo wabaawo ebyennyanja ebiraalira ku lukalu tebiba bisirwa amazzi bwe gakuba bwe gakikuba eri leka tumalirize ekyennyanja ekisigala ku lukalu ne kitaddirayo mu mazzi omuntu bwajja akironda bulonzi awo ezo mu Luganda ze bayite emmome era baga nti baakutte emmome abantu omuyaga guno tegubasuula ettale ne basigala eyo ng'emmome kyenjagala okumaliriza nakyo bannayuganda kibanywererako nti ekisookera ddala people power movement ng'ekisinde kyasigaddewo era weekiri kiri inclusive mwenna mujje ekikulu tetukulembeza bibiina byaffe naye tukulembeza ensonga eziruma munnayuganda oyo asookerwako eyo fact ekyokubiri ensonga ya NUP oba ekibiina ekyakoledde ekyebyobufuzi kufuna akabonero ketugenda okukozesa mu 2021 akamanvuuli abanabeera bakanyiza ne People Movement. Ensonga eyokusatu nze Shamim Malende ngenda kwesimba ku kifo ky'omubaka omukyalo wa Kampala District nga mpitira mu National Unity Platform owa People Power Movement. Ensonga eyokuna bwe bubaka bwa Honorable Kyagulanyi Ssentamu bwangambye mpiseewo okubategeeza mu bannayuganda nti
eno gye tugenda mu 2021 revolution tetugenda bugenzi just kuparticipatinga mu kalulu naye tugenda mu kye tuyita revolution ekigenda okukyusa obukulembeze Kyagulanyi afuuke president tukole ku nsonga eziruma bannayuganda n'olwekyo abajjukiza nti tewabaawo abatiisatiisa temusigala mu nnyumba mugende mulonde ate era n'ensonga endala njagala kutumirako family yange ya Malende and Company Advocates Office yange team Shamim Malende Power Family yonna ne Nook Family ate n'ogamba balozi ba Kampala ne bannayuganda mwena nti mwebereremu 2021 tubeere nga tu exercising tuweyanzeza Honorable Sempala sibula n'obugambo bw'oyagala okusibuza abantu njagala kusibula n'ebigambo bisatu byokka ekisooka ebikolebwa bibi nnyo naye bannayuganda mwenna kino kye kiseera tukyuse gavumenti tusobole okukwata kwabo abatukoze ebikolobero tuwakyali kiseera kirala n'olw'ensonga eyo mbegayiridde nnyo timuddirira ekyo nga nkimaze njagala okutegeeza abantu nti abakutte bizonto n'abakola ebintu bino bantu bazibu nnyo brother Aiden gwe nabbulamu essomero Aiden College ekitovu yatugambanga bw'oba toli sure ku kyogenda kukola tokola bw'oba toli sure ku kyogenda kwogera toyogera oyinza okugamba abantu nti ndi musiru saagala gamba nti nabo abakutte bayinza okuba bazonto naye oyinza okugamba nti naawe era byebyo naye njagala kusembyayo nga mbasaba nga mbagambye ndabagambye ewaffe tuli ku Bobi Wine Kyagulanyi Sempala Kigozi akoma ku bwamemba bwa Parliament ku Lwokutaano emikolo egy'okujjukira amatikkiro ga Ssaabasajja ng'aweza emyaka 27 gijja kubeera live ku BBS Telefina. Ssaabasajja Kabaka awangaala.